mbayo yayitiddwa bukubiri okuba nti nabita bya kusendeza ezabula mu UPPC era nga ziri mu byunga busatu bulamba bagamba yali Minister for Presidency era nga yali avunanyizibwa butereevu ku kitongole ekyo okuba nti nno ssente ezo ezabulangana alina okuba nga kimanyi kuno okubanga Minisita Mulamba wa gavumenti yaffe ya Uganda General Jim Muhwezi naye wabula olupapula lwavudde lubanga lugamba nti omukulu ono alina ensimbi alina ne kampani zatambuza wabula w'entanamayanja eyo era nga obugagga bungi bwakwese mu accounts ez'enjawulo n'okubanga poliisi yavudde negamba nti ffe poliisi nayo yavuddeyo yavaayo nebanga yakola ekyajabu nebanga ya presenting oba yatwala abantu ab'eccupuli wa president okuba nti bafuna ensimbi obukadde 10 ez'amabuga ezawa president ku bantu abafuna mu bijambiya nabo bali awo balina babitebya wamu n'okubanga omulamuzi deputy chief justice yavuddeyo Richard Buteera n'agamba nti bo beeteefuteefu okubanga batsa mu nkola singa parliament neyisa etteeka ly'okuba nti bajjawo bail bo bagenda bakiteeka mu nkola poliisi yeegamba twabirekedde Anthony Jenny n'okubanga abyogerako ebona okubanga IGP yalaze tibo tebana kubanga bakwata Alan Segirinya Alan Sewanyana wamwe Madi Segirinya baddamu kuba nti bakwata sibe babirimu naye waliwo ensonga yakutte bannayuganda mubiri okuba nti notoba tulina waliwo kyebayita Dubai Expo omwereso gw'ebyobusuubuzi oguli mu Dubai manga manyi gakunganye naye nga twatuse balabye nga ekyakudde ku theatre Uganda abaana buli omu yayogedde bibye tulaba nti virayolesezo ebintu ebita naye gavumenti egamba nti yagenze kuba nti nno esanyusa bannayuganda mu mwendo ku mwezi guno bagenze kubanga ekola deals ez'enjawulo n'ensi endala zonna ezikola olukalu lw'ensi eno wamula okubanga abasomesa bakuziza olunaku lwabwe olw'eggulo naye nga bangi abasomesa bano bagamba nti embeera si nnungi n'amasomero mangi galina kuba tegaddamu kubanga gaggulwawo lwakuba embeera ya COVID-19 ebalese beeryankuta ezo tugenda kuba tutunulako ensonga ezakuba tukubira ku ssimu nayogereko naffe era tubeere nga tuwogezaganya wamula okubanga omukyala Ndiwalana Christine yadduse mu Court of Appeal agamba nti omulamuzi byasalawo byabwewussa akalungi ekifo nkyakyagala era nze mubaka omulonde wabukoma Nsimbi North katandikirawo omukulu Salim olese bali batya namusako abatulaba mwenna bannayuganda okusingira ddala lwaki ngamba okusingira ddala abantu b'ekikomo abantu abo be batulaba ennyo kubanga berekereza ebintu byabwe ne bajja bawulirize ebifa mu ggwanga then n'abalala okwetoloola ebitundu bya Uganda ebitali bimu okubasaasira ebyo byonna ebatuuseeko wiiki eno ate mpozi waliwo omanyi abalala babafuna bizibu nga balala bafuna birungi n'okuwozaayoza abo abafunye ebirungi mu makubo amatuufu ate era waliwo n'okukeneka abafunye ebirungi mu makubo amakyamu kukeneka Katonda bakeneka akuwa nolowooza akuwadde naye nga akupimira kupimiza ekiseera kyo kituuka kaba kamasu oyogedde ku kintu kya Ndiwalana Bukoma Nsimbi yagenze mu Court of Appeal yajulidde njagala okubuuza ku bantu b'Ebukoma Nsimbi nange era otegeeza kyawo abuuzaako bantu b'Ebukoma Nsimbi nagenze Bukoma Nsimbi baleetambula nnaku zino zonna nga mpita mu magombola ag'enjawulo olwa Ndiwalana okuba nti babadde bamugye mu Parliament n'ajulira ate ng'omuntu alina eddembe lye okujulira kituufu naye tekigaana ate muntu kweteekateeka singa abawo omuntu yenna ng'alina olubuto taata omulungi oba maama omulungi agula nappi n'agula engozi n'agula buli kintu bwe kiri bw'abanga azadde enkesi omwana asanga engoye ebintu biteeketeeke nange ndi mweteefuteefu ekinaaba kivudde kyonna mu kooti wasinza kusalawo ku kooti gamba ki kinaavaayo ekituufu naye nga bimanyi kooti za wano waliwo omuntu okuva obuvi nabagamba nti waliwo omuntu okuva obuvi ku lyanda n'akuteeka mu ttanuulu yavudde Masaka mu lyanda bamuyingiza mu ttanuulu omuli omuliro nga buli weekyusa ne bbulooka ekwokya kubanga pano gye yagenzeko y'abalamuzi 3 ate abalondebwa butereevu Pulezidenti Museveni olina kasitode ke wanyumizaako wano ke lumu wali wadduka ew'omukulu Sam Kuteesa nagamba nti weegomye mu nkuukuulu kale Ndiwalana naye gye weegomye namukubira essimu ne mubuuza lwaki muyitiriza emundu effujjo sente soda akola bino naawe okola bino ate nga famire yemu ate mubikola bantu bemwagala okukulembera nangamba eno gy'owaabye nga yeegabye mu nkuukuulu bw'olwamu enkuba ekkuba kubanga enkuukuulu terina bikoola ate bw'onoolemereramu ddala nga niraddu naye ng'ekukima kitegeeza ate abantu bena kibabuulira naye tebakitegeera bo baali nga gy'oddukira kugamba wewamu agasaaka ge gattula naye kale abantu bemawogola balabika abamu abatono ennyo bagenze bakitegeera abangi nabo bwe batyo olowooza mu ndowooza yaabwe
naye nga kirekye bukoma nsimbi ndi mwetegefu nnyo okubanga ngenda kutabakana nnyo obutakkiriza era sisamukka okulaba mpaka nga tebazizaayo waliwo omukyala eyawaaba Katushabe yawaabira mu bukyamu nti bwekibanga ekibiina kyekiri mu buyinza ng'abadde memba wa parliament ebbanga lyabeerayo still novaayo abantu batakuwa nodduka era waabe weesiba ku bantu Katushabe ali mu kwesiba ku bantu mukyala yafuna akakaga akalamba abayesibye ku bantu waliwo eggombolola nziragenza entambula yonna waliwo eggombolola bo webayefuula waliwo akagondo kali awo mu kokenaalemu we bajja obululu kumpi nga 3,000 nga waliwo abalonzi 15 awo kamu katundu kamu era yali wakuna Katushabe yali wakuna yali wakubi wakuna bwaleeta ebigambo ebyo mukulu Salim Kuseka ripoti yafuluma obululu bwafuluma isibi yafulumya ndiwona yawanga n'obululu 9 onajja n'obululu 6 namusinga obululu 13 namba tezali 13 yaddako yajja n'obululu 14 ono akakaaga talina gye yakajja bino byenaalemu tebyaliyo bino byenaalemu ne esi ate kati gundi ono akenda yakajjawa ono awaaki akenda okakkiriza abantu bamuwa kenda wakiko okakkiriza bakamuwa tekalimu ssente kali bantu beyagalira ate nga n'emisango gyawaaba Katushabe agamono yagulirira kalimu ssente ndiwalana nga yagulirira okusinga Katushabe semakona tutandiki kale awo tuvuddewo President Museveni yadiployinze e Karamoja emmundu zagenze nyonyi zebongedde mu bbanga tanka zagenze amagye gayise polisi naye egamba yanateekayo abasajja ba 10,205 bakwasako amagye okuba nti bakuuma eddembe mu kitundu ekyo olabako emabegakaawo waliwo omukulu omusajja yavaayo n'abeera nga mukwano wange wano Tamalimundi yamwagala nnyo acucu yatigomya ekitundu ky'Ekaramoja awo n'atwala ente z'abakungu okulinza omukulu Guti 2,500 biramba n'agenda ku faamu y'omukulu Jane Francis Abodo DPP w'eggwanga Uganda nayo n'akulisa n'ente eziwerako omuntu yafuuse ekizibu era Karamoja ezemu kubanga obutabanguko bungi ensonga eno yali badde ekwatibwa na nnyonyi kugenda kwebongera mu bbanga twalayo magye nakukola ki kyekyanaba kirina okuba nti kikolebwa nze nakugamba nti kambasomere ku kyawandiikibwa kiri mu Ebbulaniya abamanyi bayibuli ez'oluzungu Hebrews sula 8 layini ya 8 laba ennaku zijja bw'ayogera Mukama Katonda lwe ndiragaana endagaano empya singa endagaano gye nalagaana ne bajjajja bammwe lwe nabakwata ku mikono okubajja mu nsi ey'Emisiri oba temwaginywererako nange ne mbaleka akanyirira ke 11 kagamba nti ndidde amateeka gange naye nga wandiika mu mitima gyammwe buli muto alimanya n'omukulu n'amanya tewaabenga muntu ayigiriza munne nti manya Katonda mwena mugenda kumanya era ndiddira okusaasira kwange ne nkuteeka ku bantu bonna yekka Katonda nze ndisaasira mmwe ne muba abantu bange nange ne mba Katonda wammwe ne Bayibuli ng'ogikuba budinda ebigambo ebyenjogedde nti Katonda asaasira ensi yaffe Uganda nti ekiseera kijja kutuuka nga buli muntu amanye amazima nga tekyetaaga kuyigiriza muntu mazima kumugamba nti kino kiriwo ekituufu Karamoja kyekitundu ekyavuddeyo bwe badde bawagira mu kuwagira kuno kwenaalemu yawagidde naalemu ekituufu era ne Masaka yabadde wagira NUP kati olwaleero abantu badde bagamba nti NUP gye yawangula ebijambiya bikaaba naye ng'ate Mwami Museveni gye yawangula teri kiriyo olwaleero wadde bamukwata mundu abali Karamoja nga bajja ku bantu emmundu kuva dda badde bajja kuba Abakaramoja balina emmundu nga bwozira wakati sawa zino mu Banyankole leero n'ekiri eno era Essembabule nabo bennyini nabo bwezito bweziri kati nkubuulira biriwo nti eno emmundu gye ziri kubanga zagenda e Karamoja olw'omukulembeze waabwe era yaliyo kubanga Amini we yali wano Abakaramoja bangi bafuna emmundu then Obote we yaliyo era Abakaramoja bafuna emmundu kuba saidi yaabwe eyo be balina obuyinza mu gavumenti nga kiri kyenagamba nti buli gavumenti ejja n'abantu baayo kati abantu baayo bano bagenda e Karamoja batanga zikwata emmundu bazirundisanga balunda ente ne babeera nazo nga ziringa abantu bonna nga balina emmundu kati kikutwalira ebbanga ddene nnyo okuzibajjako kuba baba bazirina abamu baali bazikweka abamu bazikozesa bikolobero abamu bazipangisa ababbi bazinona Karamoja abamu bazinona abamu bagamba bagenda Turkana olaba awo boda ya Kenya nga bagamba nti babuuka boda ne bagenda eri bazinonayo ne bazireeta batuukana naye nga zaali zaabwe
zaabano abakalamoja abali mu Uganda so si bannakenya kati olwaleero kino eringa diversion okubajja ku kyembadde mulowooza nze umanyi nze bwe nkulengeze kuba erigende mugga ne basitula ennyonyi bwe mba nkulengeze kuba erigende mugga naye mba sikutte nkulage babuuka mwala mba nkujjunye nze Uganda atulaba nze nabagamba nti nyina omutwe gwange gwa independent kintu nkyogera nga bwe kimanyi ate nga bwe kiri kuba sire kyentya kino kyabadde to divert omuntu oyinza okudira amazzi agalega kulukuta nofuna ekintu kyoteekawo oba ensanafu bwe ziba zitambula nga ziri ku layini yazo nofuna ekiti kyoteekawo zonna zisaasaana mu kyo ky'okuyiiya nti kino ekiti ekiguddewo tukijjawo tutya ziweta buwesi kakati bannayuganda mweteke mu layini eyo nti muli mu layini mutambula naye omuntu yabeera abapima n'atunula era gyogendereza ensanafu ezo ziramu n'oyimirira gwe n'oyimirira olengera layini nga yeetoolola n'olengera neekulembedde gwe olina amaaso manene oli muwanvu nnyo naye ozirengera naye yo batasobola kukulengera nti gy'olaga akola ki ndabayo kati ye gavumenti mwe mulinga ensanafu ezitambula obutambuzi naye nga waliwo ayimiridde alengera layini gyeraga nekyayinza okukola nezitabanguka nakudaala waliwo akanyonyi bakayita kanadibanga kala amazzi nga gateese kagenda kagafukula kati kafuna katuula gonna gasiikusa kati wajja okusena ngawabuuza kanyonyi kye nesimanyi neko kenyini kagasiikudde kakati nebino ebiri wano nti Masaka kibadde kyafuusa emboozi gundi bamukutte gundi bamuse gundi yatemye gundi ejjambiya gundi yagize bwati kati kikyuseemu kujja bujja ku maaso wekalamoja abasirikale babadde nga bakwata abantu nga babajjako emundu of which ekiri mateeko kuzibajjako kirungi bazibajjeko naye nga bwe bityo nga bintu biri awo kitambula era kya bulijjo teri kiri kalamoja kati ndikyasituse wabula okubika ekiri wano ekikoleddwa wano kaneeri kakigendeyo okutujja ku kyemasaka katudde kalamoja kuyisa buyisa kati mbwe ennyonyi mbuneeyita mu bbanga ennyonyi iyo amafuta aganywesa ndigababuze nyonyi yaabwe badde parkings awo ate nokukola omanyi emotoka nebwogibawo giparkings batulefa kadde ennyonyi teyinza kuyimirira buyimiriza awo nebeerawo tezikyalwana nakoni tezikyali mbululu tezikyalina weziraga kati okubuuka obusigo nolowooza nti oli ataddemu amafuta era agibuusizza agitutekalamoja ate ekizibu kizze tebiriiwo bino kukanga ojolabe wano wadde okulayira kwa president bamanyi okukwata miji nezivaawo ebintebe nezikirira nga wezambuka nezikanga muka buli muntu akkiriza nti eggwanga liina obukuumi buli gulugulu eri gulugulu omanyi taata wadde ekanga wadde atamidde ayimiriranga eri natandika kwogera nakanga kati mukanga kuno kwabakanga n'abali eka ne bagugumira kanga webayekangaza n'amaanyi talina yena n'ali ebbali abadde amulumba omutamiivu alowooze ntusejjo nalina amaanyi kyekitambuza nga kirekanya omutamiivu kukanga bali eri abayinza omukuba omuggo era buli omulanga ayogera gwe nze mbalaba nzisanya ate n'abasajja battu abapoliisi nzira bagamba nti waliwo buli bitongole byonna buli wabaawo okuweeraku emirembe tebakola obange eddembe liri mu ggwanga tokola kati poliisi ekola ki abakalamoja munju izo zebalina anti mwe mwazibawa bana bawamba gavumenti abeera mu gavumenti zibagamba nti omuntu ali mu gavumenti nga yegaliza yeka yakola bwati kwa yalaba saidi ye waabwe nakwate mu nakola ki nabawa naleka ekizibu mu Uganda oba teyafa Amini yafa kati abe ekizibu ffe tukisasula ekyemundu kadde bino nti nabagamba nti buli president oyinza okubeerawo gwe nolowooza nti gwoliwo oli ku lulwo naye eggwanga oyinza odirekera ekizibu kati zine mundu si Museveni ezo si Museveni si yazibalekera tugambe nti ekintu ensonga eno esusse obw'omulamuzi ensonga eno ebaleme kuba batwala tanka kati lufuuse lutalo wakati wa UPDF kizeeyo mu kyawandiikibwa babuuza nti enkomerero ng'enetera okutuuka babuuza Yesu kiki ekiribaawo n'akabonero kwako okujja kali bakatya babuuza Yesu n'abagamba mulabe omuntu yenna tabalimbanga ng'okumyansa bwe kuva ebuvanjuba nga bw'olaba ladde okuwanjuba bwe kati bwe kaliba n'akomwana w'omuntu gajja mwenna muli mulaba aliba mu ntaana naye alizuukira dde naye alabe ate muli bala okulaba n'abali babalamu nabo baddeyo mwenna mugende naye nga mukoze eki mumulabye kakati ne bino gavumenti zonna zemuze mulabako buli gavumenti ng'enetera okugwa amaanyi ng'enetera okutuuka ku muheru abanyankwero bajwala ngu wahika muheru ng'otuuse ku nkomerero wabaawo ebisasamaza kubanza kati bintu bikije bibadde mawulire nti gundi bamukutte nga wadde obyogera nti gundi bamukutte mupoliisi egambye si yemukutte babuuza yenanga nti kyabadde kintu awo etteeka likkiriza okumukwata oli bwe yayogera kati saa zino gamba si yemukutte kati ebyo byonna tebikyakola mawulire mu matu gange ebyo byonna birina kubaawo
kati bino binene byokusasamaza kutambula nyonyi zigende ziri tanka ziveyo bamba ne kunzige nyonyi zagenda enyonyi zaali eyo enyonyi ne zibuka mu bbanga omuntu ayina enzige mu kacupa ka mino water akuta enzige ze bbira ziguze Kenya eyo mu Baturkana eyo nazireeta n'ennyonyi ne zikirira sente balya kati n'olwaliro enzige Karamoja kati ekikokoto kya Karamoja kinaagenda okuggwa nga bagamba nti obuwumbi n'obuwumbi bubadde bwakujjako wa Karamoja muntu nenga simple very simple kati ne wannange kati nze ebintu bikyanewuunyisa mukulu Salim Kiseka gwe minister wa defense omuminisa wa security obutemeke mu Uganda sawa zino kiki wandikoze okuba nti oteeza Karamoja kyenandikoze era kyekibaddeyo kubanga badde bagamba abasirikale ne bagenda nga banyonyola abantu nti muze mundu bantu bogerezanya nabo mujeyi singa bogerezanya nabo mulete mundu zebabawa mundu kibi nti bobeera nayo bajja kulowooza gokoze kino noba tokikoze era abakalamoja badde bazireeta kakati balabye nga project balaba project ya sente bano PDF endala eri wansi ejjayo emundu abalala bagamba tebajjayo bijjawe batyo tebajjayo bijja bwobanga owasa bakwata omugole ne bamuteeka gye bamutadde eri nga mwanjula omugole ne bamugamba nnoonya bbaawo kibadde kitegeeza nti amunoonya muggwe nti anaalaba gwe taliiki naye kalombolombo nti at least atwalize ku mukolo nti anoonya bbaawe naye bamanyi bwenali Sudan asajja bali bagala okujja gavumenti egenda okujja kuba Sudan emmundu Amerika bajja n'enkola nga buli awayo emmundu bamuwa pikipiki ate nno vali ku pikipiki yeetanga emmundu bamuwa piki omukalamojja n'omugaabugambe nti buli aleeta emmundu tukuwe nti kubanga naze emmundu zaabwe bazifuna ku basajja baabwe balusibira mu bwe balina ekika kubanga nokyali kika kyabwe abaali mu buyinza ebiseera ebyo kati gavumenti bweteeka onega nti buli alina emmundu egula $5 okusiga okukwatagana amafuta ne tanka ne sente zakadde facilitation gwe ziteeka nti $5 emmundu gireeta omukalamoja ayagala nteeze zimwatwala kati ye essaawa zino enteeze zimwatwala yaga muhambere n'emmundu kati mugambe kankudizeyo enteezo 5 buli nte yakakadde kwata ente 5 simple as that balamu sente meka n'emmundu eziriyo wabula ye mugololi nti fulantuse nga tugenda okwanjula fulani muyise buyisi nti waye Sumaya nti jangu kisekaze namuntu bwe bagala nedda soko onoonye bakuyimira nakayimba omugolo anoonya mukazi we ne mwana mubibyamu kati bano bali mukubirye mu sente watudde soko omunoonye kati bali mu soko omunoonye nga naffe bwe tukola soko zikwate nenge mundu weziri nze Gulabna babimanyi nadda mu bitabo bitukuvu nze sikyadda mu bintu bino byonna ngenda ku kyabo kya kitukuvu kubanga bayibuli oyogera nti ebintu bino byonna bimulaba biriggwawo n'ekigambo kya Katonda kigenda ekiriggwawo kati kitegeeza nti bino byonna mu mbikole ne mudda mu bizde ye Katonda yagamba dda bajja kubalaba n'amaaso gammwe okuva ku muto okutuuka ku mukulu tekyali gwobuuza kyova olaba nti mu nsi eno ensanyusa tokyalina gwobuuza nti era wobuuza mwana gwe lwaki twalidde Museveni buli kaana kobuuza nze musanga lwaki tosoma Museveni yagayawo otegedde we yajja yenyini n'agamba nti ye yekka tebereza president nze sinenya ye kyeyayogera naye yatuukiriza kiri bayibuli kyeyayogera webitabo bitukuvu bigamba tujja kubalaba ate mujja bategeera kati mubategeera ekirwadde nekijja ye yenyini n'agamba nti nze eggwanga lyonna likola ki dumule olusi yandiyogedde Minister of Health yandibadde ekola yeyandize negamba abantu kulwobulamu kuba Museveni si musawo naye azze nga president nagamba eggwanga lyonna teri kusoma wandibadde Minister of Education n'olwokuba talina maanyi talina nasse tayogera doze liriyo abamugjamu omukka tasobola kwogera amala kubuuza bba tasobola kwogera imamu jeni tasobola nona abasigadde bonna amala kujja nasoka apika mukka napika nkyogere tokyogera kandi balinda president yabakola ki abolaba president n'okugula oluzzi lw'okukyalo nga kiyamba ntakyalusobola ddugula nga takyakwina mubwesige nga balina kuyita father gye ku kyalo omanya n'omukulembeze ono abalimu ebiki ebituli gwe olaba ku kyalo nga bagaa nti omugenyi omukulu abeere father naye nga ate waliwo abakulembeze olusi waliwo ne bano bakirinya katulina kirinya ekikomawo saaba kristo naye bwolaba ku mukolo bage tufune ku pasito okuva emateete ajje wano ekikoma tukyalinenga omugenyi omukulu kale ate nga saaba kristo yandisinze pasitooli ekitiibwa mulanka zaabwe nga tebamuyise nga kirinya yekyekinga kati ngamanya nti abantu banzija mudda obwesige kati nebino ebiri wano nti pulezidenti bwolaba nga yavuddeyo kwogera ebintu bya Minister of Health byandiyogedde pulezidenti n'avaayo n'ayogera ebya education pulezidenti n'ayogera ebya transport kitegeeza buli minisitule gye twogerako weeri naye eriwo kisiikirize saddo minisitule nga bwe ziri zino ez'omu palamenti nti bakadde baffe bamupuuga bagenda bagamba nti bano basaddo minisita nga ye wadde omusaala tafuna gwa minisita naye nekyayogera awulira mu magezi nga mwekiri akyogedde naye nga alina okiteeka mu nkola
yoli minister ali mu government goliwonga ekisikirize kati ne ministry zino zonna Katonda amaze tulaga nakanta abakulembeze bamwe wona zigenda basensu ebintu bya Katonda sibya kulwana simanyi sikusika Katonda akola ekintu gwe nojja n'okitukiriza gwe ogutukiriza nojja ng'okola mpaka wotambula n'otuuka we yalakwagala awo nagamba nti awo abantu tavaayo kwogera wabula emirire aga nti mubalabe ogenda wange omuntu omulabe ogwerere bulijjo ne gundi agamba nti musajja kumbe alinga omukazi waliwo wano akantu ke bali bayisa WhatsApp mukwano gwa home bamala okukayisa bano oga nti bulijjo naye bwati asogedde bakambuwadde bani abantu abo sina gwentya batagamba kusiba muntu sina gwentya babadde kitali eyo bavuddeyo lwakugera ku bantu nze eyo tuveeyo sirina gwentya kujjako gwe nze ntya nze sirina kitali eriyo bantu magombe eriyo bantu abafa nedda oyo siyenze nedda sigala baleka bwobanga obaleka waliwo lumu twali tuli wano mu studio tugifulumye noŋŋamba era yankya kati tuddawo topic gye tugenda okwogerako tugenda kwogera ku Muhoozi agenda kubeera president agenda kubeera negamba kireete gwe nyini kyekitukisikazigeko kati sawa zino ate otandise kitali awo ate producer nosonyiwa Mukusali Mkiseka olesa topic eyo tugimalirize gwe wajyogerako tukamalirize anaabere oba abeere ani Muhoozi pali mumuteekateeka is obvious ate mwe temweteekateeka mwetemwagala okukiza ebigambo bya gundi bya best Muhoozi omwagira oli project ogiwagira kankikutereereze nze nakugamba nti ekibi nkiyita kibi nekirungi nakugamba dda ndi Museveni okubeerawo ebbanga lino lyonna gwe tolowooza nti talina kyateekateeka kati gweyagala nnyo bakulimbe nze nagamba nti bwe tuba tukwana abakyala banga twogereza omukyala kyasinga okwagala kumulimba gwe kwogezaako n'omubuulira amazima tubasanga omuyimiriza n'omugamba Safi nawulira otya ti gyendi kyasobola okukubuuza naye tolina mukazi n'omugamba sirina gwe kokyogera ti muyina nti sawa abafumbo gy'obeera yanaafunayo owuwe atalina ate bagenda mu kikolwa kyabwe kiri kye bagenda okukola teyeebuuza mu mutwe n'agamba nti naye omusajja ng'atabadde ayimanyi yabigira kuba n'atalina mukazi otegedde kati nammwe mwagala nnyo omuntu abagambe Muhoozi saagala era tajja kujja saa kusanyusa muntu wabula nkubuulira kituufu gwe weeteeketeeke gwe gende nti Muhoozi ajja oba oyagala oba toyagala kubanga bamuteeseteese golooza bye bamuli mukola byonna batendeka faaza musisimuke mumanye nti ajja namwe mweteeketeeke dano backward offside gwomuntu akugambye omanyi ttiimu bwe babanga basamba omupiira bamanyi okudda bano ab'amaanyi ennyo ne babagamba balwadde ttiimu egenda kwalagana kulamuka nebagamba Messi mulwadde ne Ronaldo mulwadde ne gundi mulwadde era empiso gye bamukubye musawo tetukakasa nti ayinza okusamba obwalo kati gwe coach n'olira kisinga bembadde ntidde nnyo tebaliimu kati gwogere kulaba ku line up esooka sawa yakusamba nga Messi asoma mu kisawa ali mu kuwaga bwazo neko omusajja gwe bakubye nga yenna awaga Ronaldo nga muli mabega noga tufudde kati ogenda kuddamu banne benabadde ensoose mudde mabega muddeno ekibamu ekyo nga bakukubye kati nze bwe mbabuulira ndi Muhoozi bamuteekateeka kubeera president mbugwe omwogera kubanga project si project otegedde yavudde Somalia anamulabyeko Kenya Somalia abadde Roma Somalia Roma singa badde bya ddiini ntugamba nti waayo osanga omusajja yagenze oba ngeri yali mukristaayo ennyo yabadde alina gy'alaze yagenze mu America alabe ku basajja abasooka ba Martin Luther King alabe n'ebirala naye yabadde Somalia gye balwanira n'emmundu gye bawamba gavumenti eyo gye yabadde ekyokubiri mujaasi Namige yennyini bwekitali kintu Namige omujaasi yennyini nagamba n'eddaala lyennyini abulayo eri okutuuka kuli wakanirwa kati bwabanga golooza wateekateeka ki era yamaze okweteekateeka mugagga ddala fugge nakyo kitegeere leero oba tanagaba wagabye kati mugagga nakinkuda omugagga ddala dafugge bebayita babinyonkondo kati bwabanga mugagga mmwe abaagala gavumenti ekyuke muteeseteese eki kati omuntu bwamala okubuuza gwoteeseteese ki nti oyalabika wagira oli mweteeketeeke muleme kwerya bwerya mbuto baleme balimba kukwata bintu bitaliyo ne muddukirako ekyo kati Kalamoja eyinza okubeera mu wiki namanga mwena muli Kalamoja badde yeteekateeka wali ennyonyi yagenze Kalamoja eriisula mbaaya yabadde ekkirira eyambuka tekikukwatako kiri kye bali mukukola banoonya mugole waatudde bamumanyi waali bagenze kuwasa omugole amubuze muliwo essajja twagenda kwogereza eyo wali mukwano gwange yali akolayo ku radio n'atwalayo ebuddu kati mukwogereza abayaye balaba ng'anoonya omugole abuze kati waliwo omuyaye gwe nali naye nagamba ta
singa nambulya ddala nze ne mutwala nenseka ninga kala mu busiku golooza oli yazze ogereza tamanyi kwano era jja mulaba siyabuze nabula atya kati namumuliro nze siyinza kubeera mu bantu gabo abasuubira tukole wamunoonya ayinza okubula kati twagala nti gye muli bwenna bannayuganda bwe muba mwagala enkyukakyuka beera buli lunaku ng'okola ekyo kikola ki ekigenda okutwala so sigwe kutula butuuzi ne bakusasamaza nomala kutuka kati kalamoje ize kati kijabi ekiri gindi olina mbuyaga gwe kijachi beera gwe mutima gwo beera ekintu kyoli kyekyuse gwanga kubanga nze buli weleera ku Museveni ono nibaga ndi Museveni ayina ekintu kyeyakola abantu abalala kibandikoppyeko nti awo yalabika amuwagidde mwe temubyagalira ddala Museveni yayingira mu ttale nze nagamba kumpe eyo mu nkaaga eyo Museveni yenge ebintu ebimuli mutwe bigamba nyina okutwala ku bantu bano inokulembera ku ggwanga lino sina ggwanga nyina bafufugaza bano balaba najjanga abatambula nayingira entalo zonna nga 8 zonna ate abaliko bwati nga n'olujja kubanga bano bawamba mu kinana bamaze okujjako Amini 79 ne Museveni yalimu ne mubandirondeddwa yandijeyo mukono teyavaayo. Naye abantu bawano ne bakabaka bugumye yinga abawo opportunity nga tata akatuuse ayingira we Museveni yagaana yinga mundaye kyabala yinga akimanyi nti gosoko baleke banoonyeze kyenjagala nkikola ki nkimanyi obote najja bali kaba binayisa Museveni yamuleta kumukwata kukono yamuvuga ne mu motoka ye omuntu alentebe Museveni yalona binayisa namuleta bamulayize nga president gotebereza amunona siga yalaya ba president teyandi badeko amukweka nenga bichi byakola nga yayina ekintu kye kyakola ki kyazimba ne mwabawo ntimwina kye muzimba olwalero Bobby yajja nazimba abantu bona abajja Bobby kati saazi no babuuza muri luddawa babula abantu badde bayimirira nti saazi bafuna platform bayingidde mu parliament njagala kumalira ensonga bayingidde mu parliament bafunye embavu ebigambo bali bagamba kukyusa government kati saazi no buli gwonoonya tokyamulabako badduse naye bwe yakiyingira Museveni ngagamba njala kuwamba bamuleeta baga tuwambye obote bali tulondeyo anasobola teyajjayo mu lulugwe yamanya kyanoonya akimanyi n'aguma ne baleta binayisa ninga bazze mukozesa bukozesa kumuteeka wali kulimba bantu ne baleta bano Lukongo bamulese Bayusufu Lule bataddeko n'akakiiko k'amagye akafuga gavumenti ebiseera ebyo era Museveni n'abeera awo bali alinze n'obote n'amuwa aswama mpaka ekiseera kyatuuka n'abakozesa ensobi mu kuswama kuno ajja ayiga ali mu kubalaba buli kintu abakozesa ensobi omuntu akulira n'akozesa ensobi mu ntabwe bakube penalty nga buli muntu akkiriza nti omusajja omutegudde era bategula abantu bagamba nti n'okulonda kubeerewo bo ne bapulaninga okulonda naye ng'ensi etenda bakutuusa kulonda kati obote nga ng'enkola yaabwe beeri obote nakwata obululu bwonna n'abutwala era ne Museveni yeesimbawo alabe nti naye alina ekibiina kye nti bana abakaaba nga bagamba DP bagibba nga naye mwali yalina akalulu ke kamu n'agamba batubbye era yasobola okukaaba kamu enduulu nebalukana kamu kwa yina mbaka wo munakuba enduulu ala kyebankoze sikira bantu bamuza ado kulondewa kyebankoze ninga ekyada akoze yatenze mutego alinze dakika 9 bagenda kawuzi ne yetega bwati bamutega yenyini nagwa wansi kubanga yesi ataddeyo mbaka bamulonde kanaga bane batubyere kuva mu kulonda siabikiriza nyingi densko kati obote ayimirire bali nagamba ne Museveni oyagala ki kikyula kirova ntukola government nti ansikola nawe nti nkusobola ne batenga muyita Museveni nyoka kabisa nti musota gwenyini Museveni bichi obote namuvuma buli kyamuvuma nga Museveni asaka busisi yega amakutte ku pesa eriruma ne batandika abantu bali bakyayide ddala government etaka kutta bantu obote yala omanye omuntu buva mu mbeera bakozesa ensobi kati ngeri wokati 1000 gye bakozesa president ye gye bakozesa obote yava mu mbeera nga buli kyalengera atachite buli kyalengera bali mumutte guni musibe ensi nebeera ku bunkenke kyava mu bunkenke abantu ne beeta mu ensi ate bamala okweta mu eggwanga Museveni yabagamba ko bugambi nti ekizibu ekirese obote buli muntu yenna yamuyimirira mabega n'agamba ekituufu ky'obote bakuba obote flatramiti yaneeyo bakuba obote abasajja bano Katonda basasire waliwo omusajja yafa yali wa bikajjo Haji abadde ne mu Buganda wano simanyi tukyamujjukira bano ba Isimaili waliwo omugenzi yali minister Kacha Mayanja waliwo ne Abu Mayanja yalinga aveeyo yali ayina factory y'ebikajjo bonna ne bayingira mu nsiko abasajja bonna bolowooza engwanguli bonna bayingira mu nsiko ninga Museveni mweleeta mwekka takuyita nga gwina kuyingira era bwowuli abantu mufe notuyamba Museveni ateekawo embeera nga gwenyini gwolina okwerwanako gwekka okwala okulwana n'obote buli muntu bwe yalengera nga bulengezi nze taata wange
yalabanga ebibombola byabo abasajja mwabitadde ku motoka waggulu ku tipa zalinga tata ebiseera ebyo ngejjudde naye ngaakwata evvu otegera olutalo bwe luyingidde ne muntu n'afuuwa bw'adaga kibi kigwana wala nga tubuuza kaata evvu olifuyo nti abasajja abo babi nnyo teyali musirikale naye nga ne bwabalengera akola ki olw'ebyo bye yalaba obo tebyakola ki kakati olwaleero nti byebiriwo kati embeera batandisa abantu babatega obunyeebwa babatega temulaba babatwala mu penalty temulaba ekiseera kigenda otuuka either way aniba emirundi ebiri okukolera president ono aliko n'akuleetera omwana we oba mmwe okubeera kuba kati ssaawa zino zez'okwetegerera ne bannayuganda buli obagamba nti kino kirenga bwe oligagamba noyogera nti muhooza jja oli musiru nnyo olabika omuwagidde kumbe gwe omukubide wiso nti omusajja oyo yali ayimiridde wali ke banamuwa omupiradde olaba tatambula naye kaayimiridde awo kamuleka ajja kuba bukubi kuba ali ku tageti kali nti nedda oyo olabika omuwagidde bw'oyogera nti Museveni amagezi ge yakozesa nti oli mubi nnyo lwaki mugezi yakozesa amagezi mangi kati mu ssaawa zino eyandibadde unit olaba kati ssaawa zino naddengera bakoma nsimbi wano ne mbagamba nti mu mbeera eriwo bw'abanga omuntu ayagala kibiina kye nga dokita oyogabe gwe dokita Nduwalana oyabadde oyagala kibiina naye bakusinza amagezi bakukoza akantu konna ke bakoze tukkiriza toddayo bwe kiba nga kibiina tukitwale mu maaso nga tuwakanya nkola ya President Museveni jangu mpagire tuzeeyo platform eri tugikwali nze nkyayagala kati oyinza n'okutuuka mu kooti nga giwawonedde babadde bagambye nti muddeeyo mu kalulu tufune chance nawe oddeeyo wabula ate kati ogenze mu penalty mu kusimula obunya bayinza okukubakanya ne bagamba nti ate ono abadde we mabega yakulembedde tosudde kifo kitegeeza temukyasobola tebalwana kwagala bwagazi kuyingira mu paalamenti kukyusa ggwanga wabula balwana kukusa mbuto zaabwe kati Museveni ye kyova olaba nti ye waatudde alirakisinze alaba nti buli kakola eringa piano bwanyiga kana eddoboozi lyayagala lirikoona nanyigako nowuli omuntu ng'akola na ndombolo nakyusa nekale dwi ennanga yadde erina byonna naye tesobola kwekuba kati mwe abantu mwe muyina obuyinza bwonna naye temusobola kati waliwo abalina yanyiga mapeesa kati siri mapeesa buli wenyiga ku peesa lya kisekka dwi sikkiriza dwi ngaŋŋaana kubanga Katonda Allah yagamba dda temukkirizanga muli balaba n'amaaso gammwe kubanga mwenna okuva ku muto okutuuka ku mukulu mulimanya ate nze nkikugamba lunye nti nze nga nze naawe naali wali ne taata waffe twenkanya emyoyo bukulu okimanyi mukulu Allah yagamba nti natonda omwoyo ku lunaku lumu mu butikitiki bumu ne mmala siriddamu kutonda mwoyo mulala Allah n'amala kitegeeza omwoyo gwa Museveni n'ogwa Kisekka gyenkanankana guno oguli munda oguloota kati gino emibiri Allah agamba nti bwe tubeera mu nsi ne tunywa amazzi omubiri gwezimbako obutafaali buno butafaali bujja bwezimbako bwe wenjawulo nti obuli kugwe si bwe buli kunze kati bwena akatafaali kabirevu bingi nze sirina newenjagala bikulete bijja ate gwe lumala obirekako obeera nga binza okusakatira nebibeera bingi nnyo otegede ki ake katafaali naye omwoyo gwe ogukuli munda oguloota gwe gwa Kisekka era gwe gugwo fenna omwana gwozadde olwaleero omwoyo gwe gwe gugwo gwenkanankana omusinga mubiri guno ogulimu amazzi kuba onywedde mangi era kyobola nti amazzi wegamala okuvaamu omuntu oddayo buzi n'afuuka omuzimu gwa Kisekka gwe muzimu gwa taata we ogwa taata wa Kisekka gwe gwa Taliiki fenna kigambo kitya era waliwo n'ekigambo ekitugatta fenna abantu bakimanye kigambo kino nti mulambo abakiganda wazabe batyo oba maiti fenna ziba kitya kimu ati atakyagala ajja kyagala kati amagema begawe maama we wale wajajjawe oba tokyagala kyogera gwe tunula mu kika kyewammwe mwena mukyaliwo kirina okubeera waliwo ekigambo ekigenda okubeerawo ku kifuba oba oyagala oba toyagala nga kihazi kirina okubaawo nga kirina okuba ku mmeeza kigambo kufa linnya kufa lyo weeriri oba oyagala oba toyagala wana bagamba dda nti omusajja Kabaka bwe yazaala omwana omumuwala ne bamugamba omuwala tajja kusikira mu bufunze nnyo abantu batuula mangu nnyo banoonye nga balaba Kabaka afa baleete Kabaka omulala abantu bagamba tuyinza kukyusa Kabaka mulala twagala ono omukazi yaba abeera yadde ekiri abomination nti kyamuzizo nnyo nereka tumufuule kakati Katonda olwokuba nti Obwakabaka yali amanyibwa abasajja n'abaweerera ekigezo n'abasindikira malayika ebimawutere gye babuulira nebagamba nti aze kindeese wano ku bugenyi nti nnonye mukulu ono mutima gwe ngutwala nti atukoze embaka tugenda mufuula Kabaka nti aze omutima baguntumye ngutwala nti nakutwala saa 12 ez'akawungeezi era abagezigezi ng'Abannayuganda bagamba tetuyinza kukkiriza ng'abyogedde katuwulira katumukweke ne bamusula speed ne bamutwala eyo mu mpuku ne bamukweka ne babeere ziba ziwera 11 ng'omusajja atudde we bali
nti kikinti nagize nemwe bale nnyo okumuzigirere mundeterawo muveewo nze nzijemu mwoyo bajja mwoyo natwala kati kitegeeza nti okufa tokwekweka n'ekigambo kwogera kufa tosobola kyekweka wabula ekiri makulu gano gategeeza nti ffe emyoyo gyaffe mu nsi muno ffenna twenkanankana era teri mukulu teri muto katonda amaze kutulaga ebintu bino nti buli ekiribaawo oba ekintu ekibaddewo mwe mubisoma mbu history repeats itself kitegeeza nti buli kintu kyewalabyeko katonda kyeyayogerako kiteekwa okutuukirira oba yagala oba toyagala katonda agamba nze ntandise era agamba nze ntandikwa ate nze nkomerera ekigambo ekyo kirina amakulu mangi bw'abanga ye ntandikwa ate nga nze nkomerera nze alufa nze omega otegedde yeye byonna kati gwe omuntu tasobola kugamba mu wakati omwo mu forces za katonda zino zagambye nze nkutandise nze nkusembyayo noyimira makati nti nze ŋŋaanyi ezo tosobola ekyo kyagaana omuzungu bano abazungu bano bakakensa abayisirayiri naddala abakesse nnyo abazibu bamuleetera obulwadde butono nnyo kansa nakola buli kalwadde buli nakanoonya omuzungu anoonya buli kintu bino covid byamu temuli abisobolera ddala kubanga akola najjawo nakola emundu n'aleeta egisaanyaawo naye allah yagamba nti buli muntu buli kitonde kirina okukomba kukufa omuzungu bwakula senior George Bush yatuka ekiseera ng'ayimiriwo ti president nga bamutambuza butambuza nga ebigere byafuuse embaliga ngwizo ga talinamu yadde eggumba n'erimu aseeya buseeya bwati bakata bonna bwe muze mulabako ba Clinton saazi Rosan Clinton toyinza kkiriza nti Clinton yoli yenna agenza akyuka olabira ddala omuntu ate bwagattako ne kkala enjeru agenda n'akyukira ddala n'awanga kala akasolo koolabye yenna akyuka bukyusi ng'agenda Allah kubanga agambye nnyina okukola ki ne balina obuyinza balina amaanyi balina buli kintu kati mu mbeera egyo mbayigiriza mu bannayuganda nti wabaawo embeera ebayamba gye mwogera nga mugamba nti twagala buyinza kutereeza bannayuganda mukkirize nga mitima gyammwe mwejjemu emirulu egye batawaanya buli bibiina byonna CDP CUPC CNRM SNUP bonna bwe batejjeemu mu lulu entebe mugiveeko temutegana kukwatako kubanga kati egenda kusigala busigazi ng'entebe egenda kusalibwa busalibwa katonda yekka era kyobola abantu omuntu zebulewegera nti mbikwasiza katonda nga nkusekerera ati kimala kukulemerera kati kikulemeredde gwegenda kukwata enkumbi ogende kukirire kale omwana awo wamala ali kikoma yakola ekibanda kya vidiyo atekamu abantu balabiramu emipiira nebisigati kati lumu nga bamu Bako TV zonna kama ozibbako nga nkubirangamba munnange onaleba omanyi TV zange bazibbye tukole tutya tutayize ne bannanze bino mbikwasiza katonda kangene noonye bunoonya kirala kintu kyentunda nzizemu nemugaba bikwasiza ndi katonda nemugaba nedda tobikwasa katonda wabula noonya buno bikwasa katonda n'otuulaawo TV tejazira kati yata anoonya ali bukoma nsimbi agula ayingira budduuka asanga TV yenyini gye babbawa yenyini gyagenda okugula singa yetanoonya kyali kitegeeza yali abikoze eki era TV mukulu Sanyusa Museveni tuwumule n'embeera eno y'okuba nti nno twalabyeko abakulu ba poliisi ripoti yavuddeyo nga waliwo famire y'omukulu ayitibwa Francis omukulu ayitibwa Francis Ruhamyakaka omwami ono erinnya linterereza erinnya Ruhamyakaka ye omusajja ono yomu kubaafiye kuba atemula mu bijambiya naye bagamba bwamboga ag'emiliyoni 10 ate baagala bakonga bagamba nti CID akuya CID omukulu Patrick Mbabazi ey'Erwengo yavaayo n'abanga yateekawo abantu be betwala ewa president okuba nti bafuna akasente kanene twalabeko ono abakulu bano nga bavudde bagamba nti bavudde ekisolo ne bajja ne bagamba nti bazze kuba nti bakaliminga okuba nti batwala n'omulambo gwe babenga baguziika naye era batusona okubanga basaba RDC ayingire mu nsonga zaabwe ate poliisi nevayo n'ebirangiso eyagala kubayisa ku bbali basaba bajjeko omusaayi bakeberera oba kituufu bewaganda booli bagenda tusobola kubanga tukola kintu kyonna okujja mu RDC nga wali waneeno ensonga ziri awo Ruhamyakaka yali musajja mupakasi Francis omusajja omupakasi n'afuna ebizibu bwe bityo naye olaba eŋŋanda bwe yali nga mupakasi baali tebajja teri aliyo era nga teri ayinza nakwogera nti muganda waabwe wabula bwamala okufuna ekizibu ne sente zizze kati eŋŋanda zaagala nebanensi no katonda asasirensi buliriza tugende bajiwe mayiti ekikola ekyegiri egende eziike ki buli musaayi gwabwe eziika ki omufuta bulako babe omufuta bulako babe nembulufa abantu baagala omulambo nedda
tebagala mulambo lumu ensiri yebe tambulate era omuntu akuba engalo nedde ne gamba mama wawe ulwempita nkubira mu ngalo nabwo atoddayo eyo singa ensiri ento bankubira mu ngalo naga singa lwakukwasizaako gugwadde kakati bano abantu tebagala bino balabye mulambo gwe bagala nomala ogubalekera kati nobagamba weeguli naye sente ziriiwo bagusiba mu kyoja nebadduka kakati bano bagala sente wabula ensawo wetuuse ensi bagitusiza awo okukaalira n'omulambo oze waliwo wano petroli yayo kyakulugudo luno Northern Express olwantebe amafuta gagwa ne batutta abantu ate emirambo ne bagitwala mu ggwanika wano emulago abantu ne bajja omuntu akuwa omulanga n'asiita n'ebigere owange agendera ddala agenze kuba bakasabaga nti kuliko sente abantu bakaba unamoti najja ono ombalanguzi yena yayingirawo kati bino ebintu bya Uganda abantu awo mbatuusiza kati ze buli bibeerawo katonda dukira butukiriza abeera n'omuntu afudde nojja ono abadde waffe era kati balinaye tukirabanganako bani musajja yali apakasapakasa bulijjo mubeerawo singa zino sente ze mujja eri kati transport kuwaaba DNA ya mitwalo 5 okukebera DNA nolipa mujeka 5 sika kadde sika mwazi muleta muzimuwa tyanduze kufira mpaka prosende sizaabwe polisi yadanga bajja ko musayi anti ntegedde kati bana bajja ko musayi mu kuva ne jimwavu loloza polisi yabalesaavu muto bo benyini bafule kisolo bas kisolo manyima ile ziriwo mayo okuva kisolo bakuleta kati bitalo nga 20 bakuletera 10 okuzayo 10 osulawa okakananga kadde ne bali muga mutekemo okadde wika bali wa chairman yobande kati mwecho mulimu ne investor bine kati mulimu investor baga mulete ku 10 ndyako nya Uganda yapise kane polisi yena yenyini bwe yalinga eronda abantu yali ina kulonda yabo naye yenyini etwaleko kati zino polisi sendi yazibba bwe malo zibba nefisa 5 omuntu ayimira ku radio ne ayikalambiza mbwe 5 za muntu azite polisi kida yezotereka sene mwina account mwe ayinza kutereka sene ndekera zwe bundi sene zira asambula sene ziri ku polisi mbusende polisi sene sewano jangu togendayo kati ngono nayo kina waliwo polisi azotereka tebaina account ngereko mufuna tuddeto va Quest TV tukomono mpusali mseka olale yate munsisiza Quest TV abantu bafuna bonna abekikoma abesemba bole gukoma nsimbi abe Uganda aba mu Kampala no namba kano gange banya ababere makererawo mbeba zo kubati mwe ko bana mutungo bana Kampala mwenna Uganda yona mbeba zo kubanti muri bale balungi mutu okumira ko nimbanga mutugobera no program eno no mukulu sali mukiseka omukulu no abangi mwogera ko ni mu gama singa twalina bangi neba nayo bamanyi mutiti by'abantu ne mutandiko kubajja weddala ati mbasingo kubati mbasula so sali mseka ambade nsaba emberenga mu wabula wabanga asobeza mulage nti ono watu obando ina kola wano nenge kitufu kye kino ngenda ko tudda kusonga kubandi omukulu yali minister Mbayo yabulina biranga yitibwa bukubire ku CID kibuli okubanti abitebye ensimbi nyingi zayitibwa okubuleza ensimbi nyingi ensimbi ezabuliwa mu kitongole kya Uganda Printing and Publishing Corporation obumiga busatu bulamba bagamba nti bisere byali mu Minister for Presidency ekitongole kiba kigwa wansi we nabanga ino kubanga alabirira ensimbi ezo so bamugamba veya bitebye atwala ko police omukusa bisega yaga teyesiga yanunu obukadde lukaga lulamba nebanga usimbe zali zitwaliddwe ezo obukadde lukaga lulamba yabunula so omukyano yayitidibwe mbu okuba nabitebwa okuba nti ensimbi zino zaabulagana zitya omuno omukutulabikadde n'ensonga emu okuba nti kanzigatte wamu omukulu Jim Muhwe somulako mu nsonga era ne mu nsonga za gavi amadaga ensimbi awo naye nga bamwejeza naye ate twamulekera nga alobekere mu pola z'amawulire ezi international zalagenga zigamba nti funa ina ensimbi account zayinako ensimbi bitalo amayanja eziwerako naye twebuuza bana Uganda nti lwaki abakulembeze bagenda mu buyinza buli agenda mu buyinza agenda okuvayo bw'ati aba alikaka ebbale nti ensimbi azuutanyiza alina kyabuse nakyo bweto bwe n'okubanga bagenda kuba nti beekolera abakukolera ggwanga ndize wuyo omukyala mulimu ekizinda kugenda Mbayo ensimbi oyogedde polisi mbu yali kavalinga meka obukadde lukaaga lulamba nga wozirabaawo era ndowooza kuliko ni gundi polisi bundi ebyo bizibiti ensimbi zakomeza obukadde lukaaga wabula meka obuwumbi bwali obuwumbi 3 obuwumbi kati katugambe kati obuwumbi 2 n'obukadde 4 tezirabikako kakati waliwo kati bala bayise omukyala Esther Mbayo annyonnyole bamuyitira bwerere waliwo omubbi ngobadde naddala babbi bano babbira mu Kampala bwabbanga ssente bamufutula emisinde agenda abakozi akasuka kakati mwe nemulonda
esigadde n'azitwala kati poliisi bandigibuuzizza nti wabula obuwumbi ate mbayo statement kanjikuwe gyoba otwala ku gye bakuyise ku CID court gendo bagambe nti sente zabula obuwumbi busatu ne bazuulako obukadde lukaaga ebibiri mwana bwalagawa obuwumbi n'ebikadde bina zalagawa era olunazibabuuza n'omusango bajja kukujjako abuze poliisi yennyini mwakwatako kino kina endala zalagawa kale basobola okukwata zino zebasangawo zokka endala zaali zirazeewo kale sente olowooza zisaanuuka eitha ziba mukasuwa oba nga zirina kyezagula era kyemumanyi poliisi esobola kinoonya nga banoonye ebyakazinda ekituufu ebyanoonya mutasobola kunoonya kati ze bino saala tumala ebiseera nti ono tebalina gye bazinza mutwala mbayo talina gyalaga talinawa ebibuugira byogere abantu basobola okutwala nze wanalabako abantu batwalako mu kooti ne bayimirira mu kooti mpaka saa 12 ezekawungeezi nga bayimiridde banka zonna ne baziggala beyiro ng'erina kusasula mu banka bafune risiiti emuwesa beyiro saawa ziri 12 banka zonna ziggala saa 10:3 bwekiri naye bwe zagenda okubeera mu saawa emu fe abaali ebweru ng'emmotoka zonna wali Anti-Corruption Court emmotoka ne ziyingira zonna eziva embuga ne ziyingira munda wayitedde kikantono nnyo omusajja amuyita Bobu Kabonero oyo n'agenda mu banka ku saawa zigenda kati kukunukiza mu emu n'agenda mu banka era tubuuza nze banka ki DTB yali nzigule nga yo nzigule erinze muntu omu ne basasula ssente ne bakola risiiti ne baga omusajja amuyimidde naye nga Bukenya ye gyali atuuse edda ali luzira nga ye ali luzira alinze munne bamutwaleyo era omusajja omu wava sayini gye yakolera bwata abantu yabakola bwata era ne leero bakyakaleeta yakola bwata bimuzanya byammwe nze ensonga yange kakati bodda kumbayo bino nanze mulimu ze bintu yesijanga kudda ku mawulire kubuulira gwanga twagala kwogera ku bintu biyinza tukulaakulanya tutwala mu maaso na butya tudde ku nsonga ya gundi tuyinza okwejja mu bwavu naddala tudde ku nsonga y'Jimwezi minisita ne bavudde mu nsonga mu olumenti naye alina account ebbajjala b'amayanja before that bino wati binabaawo Jimwezi ye mukyala yalina mukyala we gwe baalabidde mu byapa bya by'omugenzi BMK nga ye nannyini hotels n'ebizimbe bisigadde obungi omukyala ye nannyini bintu bya BMK naye omukyala ye mukyala wa minisita Jim Muhwezi ate before Jim Muhwezi atanabeera yayinako emisango era bagamba nti ayinza okuba mu lukujjukujju olwabako ssente zimu ziyafiiriza eggwanga gavi ebyo kati wagambye wano nti kati wulira atati yali anda oyo gwe balondo wa gavi ani bamufuula minisita najja kati ye minisita oba tokimanyi nkimanyi ye minisita kakati ye minisita naye yaliko kunenyezebwa kuli wulira bayibuli bayogera nditwala ekkanisa eyokka etaliko bbala yadde olufunyiro vunula kitegeeza omuntu yenna atalina bbala yadde olufunyiro ataliko kunenyezebwa oyo yekka yanagenda okubeera mu bantu abatuukirivu ate abatuukirivu be baba n'abeeranga mu bantu ne babakulembera ne babalabirako obuyinza bwange katonda aze mwene katonda yayogera omuntu agenda okukulembera abantu abeere mu bantu tubalina kubaawo bbala anti kubanga tukwata na bitabo biri tuddeyo ku nnono y'ebitabo tukwata bitabo ate nebyetulayirira muni pulezidenti akwata kitabo n'akiwanika kino kyennyini katonda agambye nti bwe naabanga ntwala ekkanisa oba nga ntwala omuntu kuba ekkanisa muntu bwe naabanga ntwala omuntu n'atwala oyo ataliko kunenyezebwa yadde ebbala yadde olufunyiro oyo yekka nakulemberanga abantu n'abantu abo n'alyoka baleeta eno gyendi katonda mwene ne baba abantu bange nange nemba katonda wange bajja kugamba ebya Kayisaali n'ebyaki kati kyovula temuddangamu abakulembeze okukwata bayibuli ba Quran n'ogiyimiriza mbuolayira bwe batogendere ku ekyo kiriwo wabula nze sifaayo babikozesenga naye katonda agamba nti mukola ebintu byonna emisana oba munzikiza katonda nze nkebera munda mu mitima buli kyemukola nkimanyi nange nakyandika emisana bantu bakirako kati bino byonna katonda kabaanike era ekizibu ekyajja nti minisita ono siga teyakomawo naye ebyo byali byagenda ne bwe yakomeyo okubeera minisita kati batandise okumwaneyo katonda kiyakolesa Museveni omugamba nti ono muwe teyalekayo balungi nti n'abalungi twaliyo lwaki njogera ebintu bino Allah agamba nti nze naddira abalungi nga gyebali mwena nembaleka
nenkwata omubi ono era omusirusiru ne muteeka mu kifo kye munaamulabirangamu musobole okutegeera obuyinza bwa Katonda. Katonda yayogera sinze era gwayita omusirusiru era bayibuli mu ngero yayogera n'agamba nti omusirusiru nawona omusekulanga mu kinu taagondenga naye kirimu ekyo wadde tagonze nze munze n'alabizangamu obuyinza bwange ne mutegeera nze Katonda. Katonda yabyogera eyo nena sinze olwaliro kati nze abagambe nti Katonda ekiseera kituuse okutulaga buli kintu kiri mu nsi eyo emboozi ya Jimwezi gundi buli kintu nze nali wano nga gwe wennyini tekyetagana bantu bali abatulaba wabula gwe gwendi naye wagamba nga lwaki oyogera ku Hamu naye gamba nsaala kuwuddisa bantu mu Uganda tebuli muntu mugagga nga munnansi ali mu Uganda wano omuntu eyekolera emirimu gye tali yayinza kugaggawala wabula be bokka abali mu gavumenti kyovola abantu bamanya abantu bonna nti mu gavumenti mwe muli ssente mokka kyovola bababyettanira nnyo era emirimu wano egisinga bizinensi ennungi ziri mu gavumenti babuulizaawo n'akaana kakula kakubuuzaako taata okoyawa kakubuuza gyokola kasooka gamba nkola mu kikuba terikyente kuba erinadde nkyoma ne muganda wange ye ali mu ministry of finance yalabye omwana yaleese bokisi za biscuit ku ssomero era ogenda okubuuza omwana oyo okola wano taata akola mu finance kubanga gyali ali mu kubba bubbi gye ziri ayoolayo kati abantu ne batuuka ekiseera ng'abantu kyo nabagamba dda nti abantu bonna buli gyatudde n'abatulaba bonna abantu baggwamu essuubi kummwe abamalamu essuubi ababalimba nti abantu bano bagagga Hamu mugagga tosobola kubeera nedda nagamba Hamu wa mukisa yazaalibwa taata we Katonda yamusaasire waali nga amanyiddwako abantu bano bakozese kukola bintu bino era ekiseera bamala okudda ebbali abantu bakubayo ekituli nolaba ssente zaani kale Hamu abe mugagga Kiseka mugagga gundi Lutunku mugagga ekibuuzo bo bali abali mu gavumenti byobugagga byabiriwa kale bebaavu ffe tukyuse kale Jimwezi mwavu Kayindo Tafiire mwavu Lukutana mwavu Mwakanizi mwavu Kuteesa mwavu Museveni mwavu Muhozi mwavu bonna baavu ani mugagga ekyokubiri buli gwe nnyogeddeko talina kikye wano nze bukyambaawo mu byobugagga bya Kuteesa binalabako ebi lwaki njogedde Kuteesa kuba gwe mmanyi nalabako ebi faamu eri mu Kisekera watuula wagulira abantu endala eri mu Katongole weyaziika mukyala we byokka byomanyi byebyo byokka banga lyomaze ebisigaye talina mwavu kakati kati ekibuuzo zo baana bazina ne batabanyibe Inga Isaac ne muwala wono Sasi talina kyabugagga neki era akyasula mu nju ya taata we naye mwavu omubaka mubaka naye muki mwavu era bw'okomawo n'otunda n'abalala bona waliwo n'omuganda pulezidenti Osodo Toyota Zeire n'abalala bonna baavu kuba tolina kintu kyabwe kyokola ki kyolaba kati baana babikozesa nze nga nange onteekaawo nze siri mu bantu abo ebintu ebyo byonna babirina babiteeka mu bantu mu mannya g'abantu ne babiyimiriramu emisana byabwe ekiro byabannannyini kakati bino ebintu kyova olaba nti ze ne bagamba nti mu mbeera eriwo obubbi buno obuliwo mubuyigiriza abantu kati ne poliisi nze bwereetako miliyoni ezo obuwumbi nereetako miliyoni 600 negamba nendala zibuze siginenya kubanga yo bukyebaawo poliisi bukyebaawo wate teyina kintu nti erina ministry ntiyo yaleetabye ku ssente okujjako okukuuma bano abapoliisi abamu be batwala mu banka bazirabako nga baziyingiza banka kwekoma poliisi kwekoma terabanku ku ssente nti omuntu azitulamu nazisalirawo tasalirawo ye poliisi asalira busalizi musango kibanja twala nondala suspect enondala no bond ebyo ebyabo era bwali akasente oyinayo 10 bond ezo nezino nyingi owula bulizi nti PS omu nti kaisi nti yatuteki nti trillions ziweziti zibalowooza kubanga zabuze muntu ogwo omuyeka ne batuko mukyusa bamuteeka ate mu kifeero ekirimu ssente wali mukazi aliwo mu Bank of Uganda parliament etula ne mbeerako nnyo ne leero gye basirika tuweza kumanya nembu yayita manju kamera zimulabye ayina ebikutiya bya ssente afuluma manju agenda ne mukanta akatono ennyo mu biliyoni 3 biliyoni just biliyoni obuwumbi busatu obuli ku buli muntu bwe batadde mu mawulire ne toyinza kubuuza ono wa Bank of Uganda biriwa waliwo keesi speaker wekitiibwa Rebecca Kadaga yali agobera waneeno yakyaka nnyo ye olutindo olwali luzimbibwawo kamuli awo abantu sente zaalibwa natuka n'okumenya amannya omulimu minisita bwe yabaliza ki ekyaddako yayitibwa Mbuga wano waliwo ebintu ebyewuunyisa kwoyo atamanyi Katonda
buli bye mulaba mu nsi muno ne mwewuunya mmwe abatamanyi Katonda mmwe mwewuunya nenze amanyi Katonda seewuunya bintu ebyo kyovula banzija buli lunaku nja kibajjukizanga lunye ngamba gamba nti ebintu bino ebikolebwa byonna Katonda yalagira bibewe bityo twetegereza abantu bano nabagamba nti Katonda okuwa Falaawo amaanyi n'omufuulane leero mu kyobulambuzi kwa gyali n'omulambo gwe gukyaliwo era bamutunulako bagamba nti omulambo gwe mundaye gulinga omulamu lwaki Katonda amulekawo buli muntu amulabeko ajjukire Falaawo bye yakola alyokawe Katonda ekitiibwa tamulekawo kubanga mwagala Katonda yawa Samusoni amaanyi amayitirivu ennyo ne mu nsi teyamuwangaza kubeeramu nnyo yatuuka ekiseera namu jawo naye nga bayigiddeko bakoze eki bamuyigiddeko era n'abantu abalungi kyobalaba mulimu mpozi mwatasoma Qur'an Allah agamba ti omuntu omulungi ekimubuza okuvaawo gwali wali abadde omubi naawe weetemme munda era buli owulira sheeka omulungi ennyo abadde ayigiriza eddiini akola daawa akola buli kintu naye mbw afudde buli wogamba nti inna lillahi ne mundaayo bakikikuyigiriza nti olaba Allah ajjuludde ono ate nze kati abantu abatalaba bino bino bali enguzi bali mu gisiga busizi mu ggwanga muno mu baana baabwe kati mbayo nze sifaayo mbayo kyokola naye alina abaana abakulu n'abaana abo abakulu bazadde abaana abalala abaana kiki kyolese mu ggwanga balabe ne maama bamuwanise bamutadde wali omanyi ekereziya bafaaza mulimu ne bafaaza bakola ebibi n'ekereziya tasobola kuvaayo nekwata faaza nemuleete muteke mu kooti tikubanga wakoze kino wabula bamuyita mu kooti eyaabwe etwala eddiini namugamba nti mu mbeera gye wakoze kiswaza ekereziya so batulabire bwosobola okufuna entala bwosotekeyo omusiraamu bwekuba kuwasowase bana omululu kugwe bo tebasibirayo muntu faaza okoze ekibi wasalaamu vaayo ne tebayimirira kazindaalo waawe nogira bwoti bakuleeta mpola bakujjawo bujja ng'omuntu ayonoonese kati bujjawo abantu singa mubadde nga mu mbaga empale nemala ebaluka omuntu wona akuli okumpi takusongera busongezi laba empale yebaluse abalagize n'abalala balaba empale bwekoze wabula ovaayo buvino gye nositama mu munno mu magulu ge bwoti nobanga ira kyomugamba nomugamba yisa omukono bwoti osiba ezipu yo badde esumulukuse otegedde era omuntu ono n'asiba n'asigala tebategeera baadamu kubakamba naye ng'asibye ezipu naye koyimirira eri nogamba nti wayo ezipu ebaluse n'atalabye alaba kyendaba ndowooza ekirengere kyendaba kiddako embaga ebasaanuusa kati n'ebiriho ndekigaana okukwata bano mambayo Museveni n'abaleka kakwatako omuntu ujja kumanyira ddala nti abantu be bonna abali mu gavumenti kivaawa ati nkugambye kati nze nkuzimbidde ekifaananyi kwekereziya ye boddenze wano omuntu gy'oli wa respect eyimiridde bweti kati nti yo bw'emanya embeera eriwo nti eyinza okuleeta ekizibu kati noono akoppa ne Pulezidenti Museveni akoppa ekereziya kati ye bw'ayimirira bw'anagamba nti mbaye akoze bw'ati mpolampola era tomutuusa luzira tomutuusa naye gwe ng'oyagala ojja otegeere beera nga gw'olisa abakristu oyonoone ku kyalo bakwogererawo ko toyina impact toyina kibola abantu bakazira bali luzira ne waliwo famire etakwatibwa kuba buno omukwato ojja kwabya biri mu nju buli muntu ajja kulengera ekiriyo batuba ku nsonga eyo tugenda tutunira ensonga y'okuba omukulu Deputy Chief Justice Richard Butere yavudde n'agamba nti bo beeteefuteefu singa palamenti neeyisa ennongoosereza y'okuba nti President Museveni kyagala okuba nti beyire egiwe ku misango emisango eminene ngandala egy'obutemu basuspects abali ku misango eminene singa beyire palamenti nekiyisa yagaba beeteefuteefu bonga essega eddamuzi obundi bakiteeka mu nkola era yabadde alaga nti bagenda kwongera ku balamuzi obungi bwabwe n'okuba nti emisango gibadde backlog emisango gibadde gikanalidde bagikolako okuba nti bajanguya wamu n'okubanga poliisi yavuddeyo n'eragayo mindi yakisinkanya akakiiko ka palamenti ak'obutebekevu baga nti bo sibaddemu kubakwata seggirinya wamu nemuni Alan Sewanyana okuba nti babasibe tebamanyi mayitire gye bali era babyesa ne bagamba n'ensonga y'okuba nti bondi evaawo ya poliisi bakitegedde Anthony Jenner nga yakikwatako. Omukulu Salim ensonga ya beyire efuuse beyiro saba omukulu akikibuulyo mulaba jodi yavudde n'agamba nti boka sa palamenti kisinyako nti kinyumira nnyo bedefutebukondi bakiteeka mu nkola palamenti yagenze weeks bbiri zerina bati ebuuza kuba naye kuba na Uganda bakubuuza bakuwange sinnamulaba nekikugambira wano babagamba mukube essimu nga mukubira ba leaders abali ku bitundu kino ekigambo kya beyiro kikwata ku buli munnayuganda agenda okuddawo even after Museveni you get kitegeeza nti bwabanga after Museveni kyemugenda okukola temwandikikoze bukozi kubuuza abantu bammwe bali bakajajjatta bali
abali obutogo kunyimbe abali obuli amajige okunyimbe omukubire mbono we naalemo amma ogamba ki ekintu kye mugenda okwogera kuti mukitegeeza Beni Kiwanuka takyaliwo abali abamateeka okitegedde naye abantu abali ku mulembe gwa Beni Kiwanuka abazaala abaana ffe tuliwo kati bino byogera Beni bumenya buteera mukulu Salimu olwokuna olujja inshallah nsaba tujja kwogera ku nsonga ya Beni Kiwanuka president alina ebigambo byayogera ku Beni ne Faye na biki bwe yalinga akudaala njala Tereza Oluganda batamanyi Luganda luyige njala olondobenga mu bigambo bokyogera batya bwe yalinga akudaala ku mugenzi Beni Kiwanuka ebigambo bye yabitolontoma bwati nga tunamaliriza nsonga eri nti Buteera ebigambo byemwagala okukola mu Uganda mweyabidde nti n'abasooka okukola amateeka esaawa zino ge mutambulirako baagakola bayeebaka dda ekigambo kwebaka nti mu nsi omuntu weebaka kwebaka kuba kufa oba baazaawa baabula bagenda wabula abantu abasigalawo twasigaza ekikolimu nti okuva ku Adamu okutuuka olwaleero ekibi kya Adamu ekisikire kyagenda ku buli mwana Adamu ali mu nsi twatandika okufa kulwa muntu atya mu myaka egiyise obukadde n'obukadde gye tutamanyi namwe muyinza okukola ekintu ekitakola mu nsi ne mulowooza nti mukyekoledde olwokuba mwe muli naye nkya temuliiwo bwe munaamaliriza n'abaana bammwe kirijja buzi omuntu amwesonseeko katono amusibe mayisa takomawo bataleke kuttira abantu makomera era bugaziye makomera bwe bamala okiisa n'amakomera mugagaziye kwanze palamenti sigira mbwesige lwaki sigira mbwesige nti erimu bwantu abajjire bugizi ku contract bwali ku contract president alina kyegamu n'agamba nti banaera ne mubakuutira mbenga munondera omuntu niwabanga kiki naye kasatuka yagamba ne babanga mutamiivu niwabanga kasatuka n'agamba kitereeze oli mukutya yali jinja nze naliyo jinja ali mu campaign president nze naliwo kati kyogere bulungi naliwo ye agamba nti omutamiivu omu ow'NRM omutamiivu nga abadde omu asinga mu abalamu ne mubabana kasagira ati ai kasa kuba banaabuuza NRM yati Chicha waje nti Kasaya agambye ekyo kikola ki ate omutamiivu kati parliament gye bagenze okubuuza baka 13 biramba ba NRM kati mu NRM mulimu olwo omuntu ogwo abatamiivu bisatu biri ebikumi ebi batugambye omutamiivu ogwo asinga bali kati ate bali bisatu bano baliko nkaaga wakyaliyo bwekanya abatamiivu bali bisatu si bigambo byange sinze president nti omutamiivu omu NRM abatamiivu ebisatu abali mu parliament basinga bano kati abaliyo 7-8 ate n'ekinaana babatematema mudda bali ku contract kubanga bayingira mu parliament abamu bagenda ku kaadi ne babagamba nti kaadi gy'ogirako bwe tuba tukolebwe tutuwa ssente bwe ziti baduse mpora bali kati bakomye nabo tebaliyo bakomye nabo bali bakyaze bamaze ne bakomawo okuddawa mu parliament basi baduka mu segiri ali bamaze ne badda ennaku bwe zandiweze zabera mu parliament nga bafulumyayo temusoma amateeka kati bino byonna parliament nti bino byonna bali mu saagala Mwai Museveni agamba abantu bano nti mugende mubuuza abantu ba bulijjo nga temukoze referendum ekigambo kye mugendako kyabannansi ffe bakiseka batali mu gavumenti yammwe ffe tuli bannansi abalina siteeke ku nsi eno nze namugamba okubeera wano si musango Katonda yagamba kiseka beerawo nange nyinawo ekibanja kyange leka n'ekibanja kinandiguze wabula Katonda yagamba mbeere nkuwadde ensi bwereere era n'ogibeeramu bwereere n'ogivaamu bwereere nze nekimanya era nekiyiga waliwo omusajja omuta yava ku nsi n'adduka ng'enjala emuluma n'ayingira mu nsi emu kati gye yayingira asanka ekigambo ng'ayingira ku booda n'omugamba kuyingira ni bule kutoka ni bule byonna nabitegeezeka kuyingira bweda bwerere teri kusasula nyingidde olwayingira munda n'asanga eri ebyokulya nga biyitirivu motoka abakyala neyeyagalira ddala abeeri gye yava ne bamukubira essimu n'omugamba owaayo gyoli tolina kantu kotusindikira nti amundeke neyenjoyinga ekiseera kyatuukiriza n'alaba ebintu byayina n'agamba kaŋŋende nanga bantu neyetikka gagalagagalawo abatuuka ku geeti n'asanga ndi kutoka bule n'omugamba buli kyoyina kyonna kireke wano n'agamba nedde ebintu byange nti soma kantu akakuleeta n'akakuyingiza bwali bwereere n'okufuluma kyova olaba nti bwemuba muziika n'abantu bammwe bagenda bwereere wano mu nsi bagenda ne bepanka buli kintu kirina kino oyingidde mateeka oyingidde ku nkola ya Katonda omuntu munonyeze ng'ekyo kyakoze tosala musango bayibuli yeyogera okuba lwaki nyogera nnyo bayibuli tekinyogeza nnyo buli muntu bangi nnyo bamanyi bayibuli tosalanga musango togereranga omuntu ekigera kyotayinza kugera soli Katonda gwosalira ty omuntu omusango ntono olumukwata yakoze omusango bamutte akyalina suspect tonnaba nakumanya abantu bonna balina emisango
teri muntu atta muntu bakwatako bakwatanga 50 nebo nabase nebo no bakuto batutte ruzira wabula tazi kulimba liba abantu mugere mubuze parliament gyobuuza bo bali badame parliament dame omanyi bino bigundi bino bikanga bana bili mu lusuku bikanga binyonyi niste baliwo tewogera tayina buyinza olaba minister tayina buyinza tegwe parliament oyina buyinza parliament nsebo betwa tuzewa no nze ntwalayo ndowooza siyingira mu parliament kubanga parliament mugenda kukola nga parliament bweri mukola ntwala ndowooza yange era nze parliament kati kiwulire nze nomala ongamba nti yogera bwoti kola onvaayo I resign oyenze kiseka gwe mungamba yogera bwoti nga si kyentegeera si kyenjogera bwebanga parliament bwekiba omuntu parliament etwalibwa speaker ekyo nakyo kimanyi gwolonda speaker bwe bali balonda speaker oba balonda bulunzi muntu gwe batekamu essente bakola ebaagala ne bakwata speaker ne bagamba nti speaker yeggwe ku nyondo president bakulonda parliament oyo ajja kwogera mbeera z'abantu eyo agenda kuyamba muntu oyo gy'osindika omuntu kuteeka erifuga nekiseka direteka linkwatako kwanja kuba ntambula benga nfulumi omuntu akasukira omulambo ku gate yo kigambo kimu mada oba attempted murder whereby teri bail ne kote no joyingiddemu teyina buyinza ku nsonga zino ewulirwa kooti nkulu yokka yesalawo gendera uzira mu kolokonyo bakusiba emyaka 50 kitegeza ne motasiwe kiseka n'omulala bwe gyomukola kati parliament gyonsindika mu mbuye besalawo si parliament kuba teyetengeredde sigari yetengeredde speaker bandiroze mulonde nga bakaba parliament niye abantu babuuza ngogenda kulonda ani simanyi batadde ku kamera oyo olowooza omuntu agenda okusala ng'ombulira parliament kati zino ebya parliament bijjeeko buteera ng'omuntu oli ayimiridde eri ye nyini amyuka saabalamuzi yakyogeze magezi ge naye azadde abaana be bajja bateeka kasaalaba bajja batta gwekikole nabo bajja kufa gwekikole bajja batta kubanga n'abaana bazadde bajja kuzaala abalala gwe katukyaliwo waca ono omulamuzi oyo ono emyaka gyo giraba zisekana naye mu nsi ayina maana achajiweza aina abana abakyaliwo bukiri ono takyaweza myaka ana wabula aina abana abakyakola ki abakyaliwo wabula abana biteka lyogenda okukola ligenda kukwata ku baana bo n'abazzukulu abawaliddawo lwaki mulya mu nsi olwokulya buno obusente katonda akugambye oyingira bwereere n'amafuluma bwereere obusente bwe munoonya bye babakozesa byonna ogenda kumuleka ku nsi ogende sente bipapula biyulike ne wobadde tubeerewo nze nja kuwasa bazzukulu bo nja kuwasa bazzukulu bateera omukuda ali takimanyi ati gwekimanyi bwekirina okuba nze nyina omukyalo omukyanonya abala basatu kati ngenda kunoonya mu famire zaabo mbagamba wano waliwo omwana wa Nsibambi omuwala yatunze ettaka emirundi nga 8 netebereza Nsibambi tebereza Nsibambi ku ssente n'ekitiibwa kya taata waabwe waliwo muganda wa Nsibambi mulala dokita naye alina omwana omuwala w'omumengo n'alituguza n'amaana addamu n'aliguza omulala otegedde abaana be muleka mumulowooza nti ebintu byemwakola kuba Nsibambi kati namala akomawo kati nadda ku nsi ajeegaana n'agamba wano sibe nabeeranga lubaga addukawo n'agamba wano sibe wange n'abaana be naleka sibe bano kati ebintu byemukola byonna mumanye nti singa omufa akomawo kyovala Katonda mulungi obudde bwonna singa yaddira abantu mwena bagamba nti waliwo omuntu afudde akomewo alingirize obo teyandimuzizze wano n'abaako kyalengera nadduka naddayo oba amini yandikomyewo bonna bandizze babinayisa bandikomyewo ne balaba olaba abo ne muyenga bukasa ne balaba ettaka binayisa lyaleka n'eriri emutundwe n'olaba abantu abaliko binayisa yandidduse yandigambye bano abaana sibe naleka abaana bafuuka ebinkunejje ebinkekenke mu nsi kati n'abantu mukola amateeka naye nga mugenda gakolera abaana bammwe bagenda okufuuka ebinkekenke kubanga baali tebakola baali tebamanyi kupakasa tebamanyi bangala obunani mubalekedde amateeka amazibu ennyo bajja batta gwe temulowooza tageti temuzikola waliwo omusajja atega omutego empologoma lumu ngegenda etabuka mu nsolo buli kantu yegala okukalye akambiyo tekalina maanyi buli kyebakola tekalina maanyi kati ne kagigamba tutege omutego tutege omutego ne baluka ekigu omanye ekigu oba olakozeko omugomo naye togumanyi toteganga ku nsonzi kati omugomo guno bwe ogukola ogenda n'oguluka gubanga enkanga wano mu maaso kati wano waba wagazi woyingirira wabula ensonzi bweyingira eri wabayo engeri y'obuggwa wano mu kuyingira kwangu ne bwegwera mu mazzi teddamu kulinnya kulowooza wakubeerako obufumita kati Wakayima n'amugamba tukiruke kuba ye terina maanyi Wakayima oli n'aluka ne baluka kuba baalina maanyi wampologoma n'aluka n'amugamba kati kyotokola tutegewa ne manjuwo abantu baleme kutawaanya wampologoma n'agamba nonjagala nnyo kuba bwe n'abanga nyina kyenkoze teri ajja kukola ki tejja kundaba kati lumu wampologoma ng'agenda okuyigga akamyu ne kajja waka
kali kakyali akaino kusanga mpologoma tali munju kagamba omwana wako nti omanyi obakola nti mpe mmindi eri eyataatawo gyabadanywirako taatawo yagambe nti yangambi wakayima natulala anywa ku mmindi abakyanyala mugamba nti alina emmere eri gyadaleseemu naye gimpe agambye naye byonna ngaawaayira n'agirya kale wakayima n'amaana kukuta bulungi neyetegereza mu ntebe ya wampologoma baali awo ng'emisinde zimulese abuuza omwana nti ani alidde ebintu bino byonna nti wuuyo mugenyi ani akoze kiri nti wuuyo mugenyi akami kye kakola nga kafubutuka wampologoma nga fubutuka emisinde yali era bidewo yateze kati ng'ayingira mutego bwe yaguyingira yate ekyasobola kudda mabega tagenda mu maaso kati wakamiyo nga kakomawo kamudde mabega kamugamba nti ze nakugamba okukuwasa n'ogaana nga weeyita omunene era negamba nti abantu wano wange kakati munnange ebiddira obimanyi kati iye ali mabega ono omutwe guli maaso kiki yakola kyolaba kyendamu ekyaddiranga kamyu awasaani kawasa wampologoma kati nerera byemukola bagenda kubawasa nga temutegedde nti amaanyi ga bano babuteera ge balina bali mu bakozesa amaanyi gaabwe bagambe palamenti ekigambo palamenti kivuga nti kinene kikikola amateeka bagakozese nga bawampologoma niye onakozesa amagezi amalayi teena atakwatali emmwe kati mumugeze mukikole omunyarwanda alavuga wibeeshe werimbe werimbe beshene omunyarwanda ate omunyankole yino ye mukugayenya beshene nembwa hagari nembwa kinimba ne olaba omuntu agamba nti embwa evuga eggaali ddala nebuuza oba embwa ku kinimba embwa ku kinimba wabeera embwa nga ekinimba kiba kintu kya munnyo ente we ziriira ne bw'olaba embwa eri ku munnyo ogwo omuntu yeewuunya n'abuuza ddala embwa eri ku munnyo tegulya tekola kineri tuvudde waawo twogere ku Dubai Expo ebifaananyi wabira ebyatambule ku mutimbagano byonna wataddewo obuyimbi buli busatu bulamba obwagiza okuteekateeka omukolo ogwo naye bannayuganda mwogedde bingi ne mutandika okuba nti bangi waliwo omwana yavudde n'agamba nti kale singa bayoleseza bakadaama kubanga bisobola batwala mu UAE bingi byogeddwa Mr. Chris Mario Museveni n'agamba nti ekyatutera Uganda mu Dubai Expo si kubanga babasanyusa mu bannayuganda awo bagenze kuba nti bakola deals ezenjawulo nawe kyogera bakakola deals eziri mu trillion z'ensimbi gwanga nagenda kubanga lifunamu nnyo omukulu Dubai Expo yafuse Dubai Expo obusatu bulamba bwatereddwamu kuba nti bateekateeka nitwalabye tuka ku mudala gwe Uganda nga mutuufu gumalamu amaanyi kati Uganda yadde teeki nalabyeko lato miliki mata lato manyina nyinigo nesimumanyi mwana wa mbuga muko yina nyini lato omukolo gwego president yabadde nalambuza bakulu banne omudaala nze ekyannema wano okimanyi nze nyina ebintu bibiri byesikola nze sisondera muntu sente z'ambaga tosonda muntu mbaga omanyi waliwo omuntu ebimwogerako ng'afudde ne baga gundi yakolanga ate kati nze nkubula ebinkwatako nze taliki nojjandi njagala kuwasa sikusondera sente kubanga sente zino zimusondera abantu ku mbaga mwandibadde muzibasondera ne beddabula mulamu bwabwe ne bekulakulanya osanga omuntu mu budget y'embaga nga bamukoledde miliyoni 30 kituufu era gwe kawasa n'otendereza nnyo mikwano gyo gikwagala nedda tebakwagala siga bali bakwagala isaakabbo bakusondereza miliyoni 30 mu kyo kyasatu otekawa omulimu oba ozimbawo akayumba manye nti munjagala naye ku mbaga bazireeta baagala kusanyukamu bo bennyini era bakubuuza disco n'oleta yaani tulinayo disco ewaffe ku kyalo eyo saidi z'ebukoma nsimbi wali ewa Lusonga omuntu babuuzanga nti mwagala disco yani twagala ya Lusonga kakati nono asonda sente asonda kulaba disco ya Lusonga kwa sente abale sente ntono ate kuyingira kwandibadde kwa bei alita 15 kali bakuwe 5 disco nafuna yabwere ku kyalo kali bino lowooza abadde ayagala nnyo gwe naye yawulidde disco ya Lusonga yayagala kati ne bino webiri nti okutte abasajja bagagga batudde Dubai nga bwogimanyi okutte Dubai ogenze otudde wali bakuteddewo ekiwempe kimyufu ozze naawe kuwolesa ku bintu ebiri mu Uganda express nagendayo nga ndaba express ey'enjawulo naye baleeta ebintu ebikolwa mu Dubai munda kuba kali katale kansi yonna buli nsi neereeta n'owulya nga n'ensongi zikutte amata gano agogerako nti lato nomala otuke Kenya amata Kenya ekola amata kumpi buli kaalo abaana b'okusomero b'e Kenya primary banywa mata abana ab'essomero primary secondary mata Kenya Uganda n'amazzi tetugasobola kwata mu basukali n'agamu gaddugala agesemba buli kubaga bagaluzze ente eba yasuddemu obubi kati tombuuza na Uganda kyenywa kwa hiyo Uganda bwe mbagerageranya amawanga toyogera Uganda biriwo kati okute sente ogenze ku masappe gali masappe baminisita bonna babadde sebo kwaniriza bonna tiketi ezo zonna zibakozesa bagenze ku expo kutundayo mata
Uganda yandibadde n'amata Uganda yandibadde na buli kintu yandibadde n'emmwanyi webali tulina kwogera ku kigambo kye kiyitibwa emmwanyi. Lwaki ogenda ku ga Lwabwogo? Lwaki kolaga ku mata ga Lwabwogo? Lwaki kolaga tunoonya okutunda eggwanga ensi yattu Uganda? Question, lwaki gwe ogenda okutunda ekintu era otunda Lwabwogo? Mata galeese ge gali mu Uganda. Wano ekigambo abaana kibasomyeko cash crop ya Uganda, not milk. It is coffee. Mpozi mukyusenese basabana abantu babagamanga nti abantu basoma biki? Nze nabagamba nti mwabasoma ennyo abetedde okusoma mujja kunenya school fees zammwe zetwasasula zafiira bwerere kubanga temukyamanyina cash crop ya Uganda bakyerabira fashi tusomesa mu primary dda nnyo era ticha wange nerera akyaliyo yagamba cash crop nze nga tunakimalayo coffee cotton kyabijjukira nga byogerwako cotton takyalina waali era waliwo omusajja ali awo alinga mu Somali yagula ndoza half caste aliyo Kasese yabivaamu kati adda mu money lending yagulanga wano pamba wa Uganda olwaliwo coffee ekibadde kitumbudde ensi nga Brazil tubadde tuli mu nsi ezicompetinga kati ojja kusanga ne Rwanda getusinga emmwanyi kubanga bye mulimu kukola abantu si baliko. Gwe oyogera amata muli batono nnyo abalunzi very few ate batono nga beetaaga ettaka ddene okusinga bano abantu abangi abandirimye emmwanyi. Otegere kyentegeeza ettaka erigendako ente liba ddene nnyo naye nga n'amagoba temuli ate nga amagoba tebegabaamu ga muntu oyo omu ate ettaka ly'abantu 50. Kati gwe kyotutte katale kali kitegeeza katale kali gwe ensi eno si abalunzi eno ensi abalimi Uganda yabalimi kati baba abalimi lwakwandi mwakigattawamu abalimi n'abalunzi mbwe abulimi n'omulunzi mbwe era minisita y'omu mwandibadde mufuna omulunzi w'ente tamanyi kintu kyebayita tamanyi kulima wabula baleeta buleesa omuntu bamuleeta mu Bright Lwabinama gwogenda kubeera minisita wa bulimi n'obulunzi walimawa Lwamirama Bright oyinza kumanya kiki balima gweza kumanya ennyanya nti bagifuuyira erina mmoggo ye waliwo kiwuli babisoma babateekata butesi wali ku lubaawo nakabasomesa n'ennyanya zina Bright toyinza gisimba wano omwana nasimbayo nefuna eryosi oyinza gisimba wali kalituusi nazifuuwa tolina kyomanya wabula gomanye nti kale bandikoze ne ministry za bbiri ne bagamba nti waliyo ey'obulunzi n'ey'obulimi ey'obulunzi kubanga ekyo bokimanyi simanyi kulunda era saazi mugamba nti olunda simanyi bwe balunda ne mugamba okulima mmanyi kwansobola okutema amavuunike nengakuba n'ennyanja lulumbugu n'ensiga mu kiseera ekyokusiga n'enkoola byonna ebyo bimanyi wabula bagamba okulima okuseetula n'okukola ebyo okulunda sibitegeera nnyo wabula kati olwaleero gwe n'okigatta n'ogenda mu katale k'ensi yonna mbu Uganda eri amata mugalabe era Uganda environment nungi president yabagamba mujje mu investingeyo mu mata kwata kofi ono waniko bagambe nti akatale ka kofi waffe emmwanyi ziri ku bbeeyi ntono nnyo njala kyogere president lwaki mungula bbeeyi ya layisi 13 kibuulira abantu ng'ate bwe tutuuka eno wammwe tugigula emitwalo 38 kibuulira bana Uganda awo enkajjira omanya onoliko muno n'okajja wandibadde ogamba abazungu neyagala ndi mu nsi yange president gamba abazungu nti mmwanyi yaffe lwaki mugigula 10 mmeka 13 ate ng'ene wamma egula 3 nze nga nange mbuuza president anagituusaayo ebyo ensi tugendagendako mu masimu polisi ogendako mu masimu ngenda kutumira bemansimbi ogenda kujja tugendagenda mu mefuga independence tugenda kubalwa Saturday Kulumukaaga. Nze ngenda mmefuga. Twagenda mmefuga nga kuzombe zaali 9 omwaka gwali 1962. Mu parliament yogera olulimi ki? Luzungu. Wala basasire. Uganda twefuga obanedda. Wewa tuyanze omusajja omukulu omulidde ensonga yagedde. Amini yadukiya ko Dubai si ali adungu. Amini akwata ku sente za government n'abatwali abaddukirire. Nebo otuke Dubai kikatereka ensi yonna. Dubai yona kulowooza abantu abalowooza eggulu. Balowooza eggulu. Kubanga otuka Dubai naye nga ya juzi kati abadde ategeeza nti fe abamaze mu buyinza emyaka 40 Uganda yalibadde ekyapala yakatuka amata. Kalato miliki. Ali kusima omulala katogereko n'abantu. Amanya ne gyokubidde ali ku simu. Allo. Omukulu Sebo. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Kakati mukama wange amefuga wano tegaliwo olw'ensonga. Amanya ne gyokubidde Sebo. Amanya nze Medi wano mu Kinaawa. Ne Sebo. Basajja abazungu baaleka ba agent be ba Museveni. Naye nga amefuga tegaliwo. Okay.
oyogera kyadduka kyabadde mu Dubai Expo oyogerako ki ya addusi abazungu bali kano bagenti baabwe President Museveni yone yayogerako nagamba nti ate agent abala no kwaliko Idi Amin yali agent w'abazungu tebalabana nnyo okuba musigu kula mu buyinza ate omusajja we yagambye agent w'abazungu ye President Museveni kati era tukiriza bibye wadi wadi kyagenda mu parliament wajje gundi yakyusiza erinnya abantu bagenda ku nkola y'abazungu ali ku simu kati mufuna omulala amanya ne gyokubidde mukama wange wanjisebo Alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum sebo. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ono Abdulaziz wano mu estate Nansana. Sebo. Nze mukulaba okwange wane Uganda amefu kati tunnagafuna. Okusinziira ku mbeera nga kwetambula. Amefu gabeekubira sayidi emu mu bantu abeddiza obuyinza bo nga bo. Sebo. Mwami Museveni n'abantu be n'ab'ennyumba ye. Be balina okweyagalira amefuga gano era be bakyagatambuza okuva edda nedda. Okay. Naye twagafuna tebaaliwo si be baali mu bukulembeze. Omukulu agambye naye nga kwegasseeko nti abakulembeze bafuna mu beefuga so si bannayuganda. Bali mu kwefuga si bannayuganda. Ensi zonna ezayefuga nga zeefuga zaawa abantu baayo respect babawa ekitiibwa. Omuntu nakola ekintu kifulire nga takyanyigirizibwa. Ali ku simu amanya n'egyokubidde. Ali ku simu mbadde sabule mikuba nga weewuliriza osobole okuba nga oyogerako naffe. Hello. Mukama wange. Yebale ko sebo. Kale okitiibwa nawe gyebale sebo kubanga otugoberera. Amanya kalima Fred okubana ebyo. Sebo. Naye China independence. Independence yafuuka ya muntu omu ya Museveni na famire ye. Lwaki okyogera bw'otyo ssebo? Kubanga ebintu byonna oliraba yadda sayidi emu. Tewakyali mwefuga, tewakyali kwogera. Ssebo. Weewaawo tweyanzeege. Abantu bonna bagamba nti amefuga gaganyulwa omuntu omu. Kati tufunye abakubi essimu bala babiri bokka bana mukisa babiri then tube nga tuva mu masimu tumalize programu yaffe. Ali ku simu. Hello. Mukama wange. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ensiiwa sebo. Amanya n'egyokubidde ssebo? Amanya gange nze Junior Wanyensangi. Ssebo. Mwekyo kyebolesa bo bennyini ne beeyagaliza so teffe tebaagaliza ffe bannansobola bo bennyini nnyini. Okay. Kale sebo tuyanzege mukama wange asembayo yekka twagala onnamukisa omu yekka tute amasimu tubenga tugavaako tuyenga tugaddamu olundi olulala. Ali ku simu. Mukama wange. Amanya n'egyokubidde ssebo? Ssebo teyera tukuwulire bulungi. Amanya n'egyokubidde mukama wange? Tuleme okukwatagana producer oyo tuleme okukwatagana katukomaawo amasimu gakuba tujaddamu olunaku olulala kusanyusa nga tumaliriza. Njagala osiibule ogenda kuba osiibula dakika tuzine dakika 5 ne ogende ku nsonga y'okuba nti jo olunaku lw'abasomesa abasomesa bakwiza olunaku lwabwe mu kuseera ti Uganda naye nga bakyakaba twali tugenda mu lockdown president yasuubiza abasomesa n'okuba nti bakolawo sako yabateremu ensimbi n'agamba ne microfinance abateremu obuwumbi bulinga mu 2 bulamba tebalabana ku nsimbi ezo nakati lockdown egenda tugenda kuba tugivaamu tebalabana ku nsimbi zaabwe amasomero mangi ripooti yafulumye nga amasomero mangi gagenda kuba nga asobola okuba nti gaddamu n'okuba nti gaggulawo ekiri enakasongola ekifumba mutuku amasomero mangi gagenda kuba nga gadda private schools abantu bangi loans bali mu bulago basubizibwa akasimbi tebannakafuna ate bakuza olunaku lw'abasomesa bikyalina amakulu ebyokuza olunaku lw'abasomesa. Waliwo omuntu omulwadde aba mu ddwaliro akati mu kyo ky'omujjanjaba ku lumbe ne batta ente nga 10
ne bakolawo ne disco y'amaanyi nnyo naye nga byabadde ali eri mu ddwaliro hadde kitaaga miliyoni emu wano osaasanya 10 ku lumbe twakusanyusa abeegindi abajja balaba olumbe lwaffe nga lwamaanyi nnyo naye nga nenyuma tesoka tugizimbako eyokubijja tugikubaka langi basaawa nawo bagenda okuziika naye ngera abantu bakimanya kuba bwokyamulaba langi embisi ekituufu nekkuba eddimenge olwaleero nga bino kati ne bino bibiri nti abasomesa bali mu kukaaba sente tezirabika tezituukanga bakuzza lunaku nga bwe kibeerawo kubakola olumbe era wona ogana okufumba emmere bayinza tuluusi okuziririra omulambo omuliya bukiri olina okufumba ku mmere abantu ne bajja adde oba onyoleddwa kati ne bana abasomesa bambi bakoze olunaku lwatuuse mu kiseera kyekibo nga watuuse okuzaala leero ebisa bikulumye oli mukyala naye nga lwozaala ate ne mama olwo afudde obeera eri kuzaala musanyu ofunye omwana ate mama agenze so kino ekintu kyagwawo mu nsi yonna era ne mbagamba nti Uganda tugenda kufuna ekizibu tugenda kudda emabega eno setback so bwe tunadda emabega ennyo abantu bajja kulabira ddala obwavu abantu Uganda ndebaga Uganda yungumu nnyo minisita ava nayogera bingi Uganda twakoseddwa nebyo ebyo nebirina okubaawo mu institutions zonna nti amasomero galina kudda nnyo mabega kubanga babadde babeera badda business basomesa Bukulusalimu abantu bona sitaki zanga zikwatiddwako bawadde abayimbi omusimbi bawadde baani omusimbi naye amasomero gayamba kubandi gasomesa tebawa muyimbi nti bawa muyimbi kuyamba muyimbi bagula ndowooza zaabwe bano bakamiliyoni bakujjako bujja kugamba bano baliwo obubezi kugamba kwonoona ng'ensi ekulaba bakwonoona bwonoonyi tebakuwa sente tebakwagala obugaggawale era nzi kyobola nsaasira nnyo bannabyabufuzi naddala n'abantu abali mu byobufuzi abalowooza nti mu byobufuzi mulimu sente naye nga wategedde nga ye bizinesi ye teri muntu munnabyabufuzi akuwa sente zigagawaza tezibaayo wabula bakuwa zikwonoona kukunamira kukulabisa kyekyokka kyokka kwakati okwatta omuntu mbuze jangu eggulu olune sente lwaki tozimuledde Kampala lwaki omuvugisa amafuta gy'eggulu gwe gy'otudde wano lumaamini alayagala kulaba abazungu naye agenda yekwekeye ewaabwe naye waabwe wali obuyimba bwabusisira kati abazungu bayagala okujja omulaba balina okujja mengatto naye nga n'akayimba okayingira olina kufukamira kati bafukamira n'okujja mengatto yena akuba ekifaananyi nakiweereza Bungereza mulaba ndowooza bonna bafukamidde bansinza oyamini kakati ne bino bibiri nti Uganda bwe mulaba sente ze bali mu kusplashinga gwe nolowooza bali mu kukuwa naye bali mu kukulaba bulaba entegeerayo bwetu weefaanana era bwolaba munnabyabufuzi yenna akwata sente ku lw'ebyobufuzi oyo manya entegeera ye bweri era n'azikuwa tolowooza ndi mukwano gwo era bati bano abantu besimba lwe batulaba balaba wawamala batulaba Kasumaali waliwo omwana bamuyita Kasumaali yabadde ayagala bululu mbu naye ye chairman oba NRM ne Kirinnya kati saawa zino Seruka Mama Yute banyiga ku liryo nga owoloma babeera nga abaana abo bali mikwano gyange nnyo ebyobufuzi naye bajja ne wabaawo omuntu omusodo n'abagamba jemba w'emitwalo egyegi ono muveeko kati ne saawa zino naye anoonya kalulu so abuuza nti ono ayanzijja kuona nteeka kuono nga taliwo kunyamba yali tayagala Kasumaali ne Kirinnya yenyini tebaali tebagala Kirinnya bo baali bagala kwonoona bwonoonyi mu bantu era ne bwoyimiriza ali Kirinnya noyimirizaawo Kasumaali nobagamba abantu baseka busisi bafuka bisekererwa busekererwa bonga abantu kubanga bejjamu value kasawe jamu value so ne bino abasomesa bagala bwagazi bafula babega kubanga baleta nnyo kibuli okubeera balongumu nti ebintu ebijja ebimu babiyingiramu ne babiwakanya kati okubaka kanyalo olungi babanyiga bulungi kurashinga bakulekera embeere ne sente zizze bazikubula buli zazze teri kibinga muntu kusuubiza sente nga tezijja kituufu agamba teri ndoba na suubi naye babatekamu essuubi lowooza sente zijja kati omusomesa n'atambula sente zijja kale buli zitajja oyongera kukogga kati ekiseera ekinaatuuka nga bakwagala mu kiseera kyabwe nga bafunayo katono nnyo bakutonyeze ku lulimi bagemira ku nyonta eyo katono nga bakuyina kati kyobola nti bode ennene nnyo abasomesa badde bangi era nga bagamba abasomesa tufiiriddwako palamenti mujongeza abasawo mubongeza ffe tumutwongeza ne bateeka kuleeta ekizibu mu ggwanga kati ke kaseera okubanyiga awamu naye nze kyensabira eggwanga era agakisaba Katonda akkirize nti byagenda okuleeta byonna leka tubeewo nga tuli balamu ate lakkirize naffe abantu ababuulira abantu bano nti Allah bwanga olaba nti betubuulira biyinza okugasa ensi agira tulekawo ate bwolaba nga nzibye mbuulidde ensi abantu babitegedde era ngaetegedde nga sinaba kwonoona nzoziyulule eyo esaala yange ensiriko kudda eri balibali nti ate kibula abantu babuulira openly point blank weoyagadde okuwulira ekyo kiwulire nze Allah bwagamba olwali ne bwagamba saawa zino
nanga ndi kujjula bwalaba nga nsanira ogenda maaso ge ano kuyimirira wanembera wano nga nyono n'obudde ate malo bwonoona namwe abantu betubuulira nga temusobola kukyuka kibula nga nsaba Allah asinga byonna abakyuse emitima gyammwe mutune eggwanga lyammwe lyagale ate mwagalize n'eggwanga era eyida okusinga okweyagaliza mwekka era nsabire ne kona kubantu baffe tuve wano kona kubantu baffe kamala kusabire sala President Museveni yekube mu mutima yekka mundaye agambe ensi nti ekimala kimala ensi okusinga oginyigiriza bwenti liko okusinga okunyigiriza abantu mu nsi abantu bonna batuka okwetamwa olwagga omuntu omu otula ebbali bayagaliza abantu noleta ideas empya era sina na mutima mubi gonna gwena bwokwata mu family nogamba nfunyemu gwendabyemu mulete tufune ku idea empya sina lutalo bwetutuka mu kalulu atoleka abantu besalirewo ngabagala isale eje nsabire Katonda ate manye ajiwulidde kona ku bantu baffe abekikoma abesembabule wali bandaga muntu bayibula abali sawa zino kyabi abali daddala ebikoma nsimbi lwaki njogera eri neeno wonna matwale wonna nti mbasaba mwena batulaba ate nokunterako ledi yaffe eri eredi eyo entongooli eredi eyo banaye abagiraba abagiwuliriza rediyo yafuuse yaffe yakisekka mugiwulirize tuyisaako nnyo obubaka bungi obusomesa eggwanga n'okweddabula ddala ng'abavubuka mujagale mugitekeko abesembabule abeera obukomansimbi ate obukomansimbi bawanzize bulungi kwaka mbeera eno singa bwene batekyuseemu bwe baga ekyuseemu omuwala n'asigala mu parliament sina buzibu nakyo then bwe banga bakyusiza ngenda kujja kuvuganya obukomansimbi ate ndowooza si kuvuganya kuba bino yanakiwala egundi katusabe teyeetaaga kuvuganya abantu bategeera kiki kye baagala ku bantu lwaki batwezingako nnyo omuntu wezinganga nnyo ku muntu atakwagala bakukuba kalulu genda wumula tuula leka ate n'abalala bakwate tutuuse eddoboozi ly'abantu sigenda kubanga nsooka ngenda bambeerekeza teri nkataga emmanya omukama bansaasira bankumi ebitako sports ne mwana mulenzi saikasini sekalala tulapa tutingana olunaku olujja kuba lwa mukaaga programu zaabika essaawa 4 paka ku mukaaga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. West TV.